Weewaawo nkwaniriza nnyo ku program ebigambo tebiyita lunaku lwa mukaaga ennaku z'omwezi twogerera mu 22 kati omwezi gwa 8. Nze Frank Walusimbi byabufuzi bye tubeerako lunaku olw'omukaaga. Weebale nnyo gy'osinziira yonna n'abatulabira ku social media essaawa zino YouTube ne Facebook mukola bulungi. Ku Twitter teweerabira hashtag yaffe ebigambo tebitta kwe tutambuliraawo ne tulaba oyogera ki ne tusobola okukigabana wano n'abantu abalala ababeerako ku show. Ekirala kiki kubuulira bibaddewoko mu wiiki ne nkuyisaamuko katonotono tujja kutandikira awo mpola mpola. Ekisinze okubeerawo mu wiiki eno biringa bisatu kutwalira wamu kulonda kw'abannaffe abasseke eri mu NRM Central Executive Committee. Graphics zansooseeyo dda mbadde sinaba nakulabika nga zinneesooseeyo naye nga bwe mwategedde abawanguzi mwabategedde omwami Yoweri Museveni ye ssentebe w'ekibiina teyavuganyiziddwa. Omumyuka asooka w'ekibiina Moses Kigongo naye teyavuganyiziddwa. Omumyuka owokubiri ono ateekwa kubeera mukyala Rebecca Kadaga yawangudde babadde kumbiranye nnyo ne Pacis Namuganza. Oluvannyuma jo mu biseera ebyo lw'eggulu awo n'endaba Rebecca Kadaga nga yeebaza abantu abamuwagidde mu nteekateeka eno n'amaliriza nga yeekokkola nampala wa NRM Ruth Nankabirwa n'agamba ono tamulwanyisiza bya kitalo naye era bonna yabakubye ekigo n'abiyitamu. Olutalo lwabadde lw'amaanyi olwo mu nsonga eyo. Kampala Singi Katongole Malwa tukuyozaayoza yawangudde. Kiwanda Suubi mu Nabigambo tubeera naye wano buli lunaku olw'omukaaga ebiseera ebisinga atwegattako naye olwaleero ali Mityana tajja kusobola kubeerawo. Ekya Central yakitutte. Mu Western Chris bali omunsi, mu East Buvanjuba Mike Mukula ate mu North Jacob Olanya Karamoja Simon Alepa. Beebo abali ku lukiiko olwo olw'okuntiko Central Executive Committee oluddukanya ebintu mu kibiina ki NRM. Kaakati ekirala ekikulu ekibaddewo mu wiiki eno FDC nabo bannaffe abo basobodde okukakasa abaneesimbawo ku kifo kya president. Basooka ne omukulu ambassador Wasabirigwa ne bamukakasa ne bagamba ekituufu akamyufu kayingire tusunsule tulabe ani anaayitawo. Bajja kuba bavuganya ne Patrick Amuriat mu kibiina olwo tufuneko omuntu omu gwe tunaalaba n'avuganya n'abalala era naye tujja kuba tumukyaza wano ali bayiseeko ku bombi naye ng'olwaleero ye ambassador Wasobirigwa tumuyina waali mu studio yatuuse dda. Sebo tusanyuse nnyo okulaba. Kakati mu mbeera y'emu muna FDC Dr. Kizza Besigye gwe mumanyi avuganyiza emirundi ena egy'omuddiringanwa 21, 26, 2011 ne 2016 n'akakasa nti tagenda kwesimbawo ku mulundi guno ogwa 2021. Ekibuuzo ekyo tujja kukyebuuza nnyo nti Dr. Kizza Besigye obutabeera ku ballot paper obuteetaba mu kuvuganya ku kifo ekyo kiina kye kinaakyusa mu kalulu kano akajja ke tugendamu aka 2021. Ne ku Facebook ne Twitter twakitaddeyo ojja kulira abamu ku balabi nga baddamu ensonga eyo ku abayitidde ku WhatsApp n'abalala tujja kufuna ebirowoozo byabwe ku Facebook ne Twitter. Olunaku lwajjo National Unity Platform nabo bakakasizza omukulu Kyagulanyi Robert yeesimbewo ku kifo kya president. Tulina omwogezi w'ekibiina ekyo Joel Ssenyonyi mu studio waali yatuuse dda. Ebimu ku bifaananyi ebyakwatiddwa olunaku olwajjo nga Robert Kyagulanyi azzaayo empapula ze wali ku kibiina. N'ekirala kibaddewo mu wiiki eno kwe kulonda okw'abavubuka kwemmanyi nti mwakutegedde ebintu byatambudde awo wabadde akavuyo gye byatambudde obulungi n'ebirala naye nga okutwalira awamu ekibiina ki NRM kyatutte ebifo ebisinga obungi ebisoba mu 7 ku buli 100 ku bifo byonna eby'abavubuka naye nga mwenna abeetabye mu kulonda kuno tubayozaayoza mwebala okujjumbira. Nabadde sirabangako mulundi gwa kulonda bavubuka nga bajjumbidde nga bwe kyabadde ku luno tubadde tukyogera wano n'omubaka Nsereko wali mu studio wano naye yatuuse dda. Ku luno nalabye nga
okukyetabamu kw'amaanyi participation mu luzungu. So abavubuka mwenna tubeebaza okufaayo okulonda abakulembeze bammwe. Senga mujjumbira mu buli kulonda ebintu senga bitambula bulungi nga tewejjusa nti bannondera gwe saagala. Mbaka Muhammad Nsereko Kampala Central balo okubeerawo, ambassador namwaniriza dda ne Joel Ssennyonyi bigenze bitya mukulu Nsereko. Mbalamusiza mwenna abatulaba. Covid mungi mu Kampala gwokiikirira. Jo abantu bazuddeyo 98 and about 75 of them ba mu Kampala. Kituufu omanyi programu ebigambo tebita programu ya facts. Kwegamba kyoyogedde kituufu sahe siyinza kiwakanya. Ddala mazima kituufu obulwadde bweyongedde kweriisa enkuli mu kibuga Kampala. N'olwekyo ngatta eddoboozi lyange ku ly'abalala nga nkubiriza abantu mwenna nti mwongereeyo nnyo okufaayo okumanya nti obulwadde gye buli, ate obulwadde tebunnafuna ddagala mu nsi yonna. N'olwekyo mufeeyo nnyo okulaba nti tukola buli kisoboka nga twewala ebireeta obulwadde buno, mwongere okuddamu okunaaba mu ngalo, temukwatagana mu ngalo, oba kiba musobola okukyeyawala, wosobola okutambula naddala mwambale nnyo masiki ng'omukulubiri gwali wano. Eyiyato ogijje. Eyange njijjeeko kubanga ngenda kwogera, ate nyinza okuba nga siyinza kwogera bulungi ne mumpulira nga ntaddeko masiki era twasooka kusaba wano. Kasita watukkiriza mu mbeera efaananako bw'etyo. Naye byonna nga bwe tubibagambye nti tugezeeko nnyo okulaba nga tutangira abaagala otuzzaayo mu muggalo. Kubanga Omuganda yagaa nti bateesa kumma ng'ozira oba bateesa kutta ng'ate gw'oleeta ejjambiya. So tulabe nga tetuteekawo muwaatwa ogwabo abaagala okutuzzaayo mu muggalo okutuzzaayo. So ku arcades zonna ez'enjawulo, banywanyi bange ku butale, twongere amazzi abantu okunaaba bwe tuba tubadde tulegezzaamu kyabuntu. Ekyo kyabuntu n'abantu mukumira eddagala olumu balegezaamu, naye tetussa gaadi wansi, tuzongere waggulu kwega okuŋŋaana, tuteekewo buli kisoboka okulaba nga tutangira obulwadde, naye ate tugende mu maaso n'okukola kuba twetaaga okubaawo naye ate twetaaga n'okulwanyisa obulwadde. Okay. Mukulu Joel Ssennyonyi Nakawa agamba ki? Nakawa West gyali babatumira. Kyemmanyi oli bize eyo kati. Tuli bize tubalimu. Nali mu luko gumu mu Bukoto 1 parish mu zone emu gye bayita Mulimira. Nakawa West ogimanyi nene ghetto nene nnyo eriraanye Kamoja. N'abavubuka be nali ndi mu kuwayamuko nabo ne baŋŋamba naye speaker kweri corona gyali bambita speaker ndoze ekigambo spokesperson luzungu lungi nnyo kibatawaanya kati if you speak you are speaker, if you cook you are cooker. Ne baŋŋamba speaker corona kweri gyali ne baga corona gyali temulaba abazungu bafa naki ne baŋŋamba nedda speaker tekisoboka kati gwe speaker toli musawo. Waliwo omusawo gwe bayita Dr. Jane Ruth Acheng yawandiika n'ebiragiro naye ate bwe yagenda mu field n'akola ebiraga nti corona ye taliiyo. N'agamba nti kitegeeza oyo y'omusawo akimanya ekituufu nti corona taliiyo. Ne kwegamba nga ndi awo mu kutoba okunnyonnyola bano abavubuka ba ghetto nti bannayo ebintu bino gye biri ebya ddala. Kati ffe tusabire abakulembeze babeere ekyokulabirako. Awaliwo obuzibu kubanga Jane Ruth Acheng no simwinaako buzibu mukwano gwange. In fact tusabira mu chaachi yemu tuwayamuko naki noli bwakola ensobi tunyogita ensobi. Nakitegeera nti Jane Ruth Acheng akoze ekyo ne banne bagenda kukolera ddala ekyo. Era benagamba ne bagaa kale tulinde tulabe. Twali tuli awo n'abalala bana namugwanya Minister Mbezo wa Kampala yali eyo mubende kubanga gye esimbe woman MP n'akubalwale nga teri social distance teri alina mask naye kenyini nga ne mask tagina nga bamukumi pasirikale n'abalala Mike Mukula oyo yali mu chaachi, Professor Ephraim Kamuntu oyo Minister wa Justice and Constitutional Affairs yayise ebiragiro ebyo bya regulations mu parliament n'abalala bamuyanja Mbabali Vice President Edward Sekandi n'abalala bangi bazze bakikola ne tugamba naye sokoleka abantu bano lwaki bo tebakomebwako kyogamba Uganda erimu abaana n'ebyana. Ssennyonyi bansanga n'abantu nga bataano mu ka trading center wali Entinda bajja kunjoola. Okay, naye bano abalala bakikola ng'ate bakuumiddwa n'abapoliisi ate basigala bakikola. Omanyi oyinza okugamba nti kale bajja funamuko ku nsonyi beekomeko naye wa 2 days ago n'omulala Irene Muloni kwegamba balagira ddala nti bo bajja kikola kuba teri ajja bakwatako. Ekyo kati kibeera kya bulabe kuba kati eri wansi ku ground
abantu oyinza bakakasa nti ddala corona gyali nga balaba abakulembeze abakugu bye bakola ate bikontana ne bibawandiika ebiragiro n'ebirala. So tulina okweddako, tulina okubeera abakulembeze abannamaddala kubanga abantu tebajja kukola gwe kyobagamba kukola, bajja kulabira ku ggwe. Frank Lusimbi oyina mutabani wo wa myaka nga5 n'omugamba saagala kukulaba nga otambula mu compound nga toyambadde saati. Naye ate kati olugu naawe n'ogijjamu ne weetoololaawo. Kati enkyo omutabani oyo n'omugamba nti banna yeyambale saati abatajja kikola kubanga omulaze ekyokulabirako. So ng'omuzungu bwagamba let's stop preaching water yet we drink wine. Abakulembeze tweddeko. Okay. Ambassador Birigwa, process yebeera etya mu FDC eyo kiki ekiddako oluvannyuma lw'okukakasa weetabe mu kamyufu kwanaakwatira FDC bendera ku kifo kya president? Muzaako kibiina aba scientific? Biyinza okuba scientific naye kwegamba tutandise kati okufuna signature zaffe, tugenda mu bantu okufuna signature ngamba aba delegates baffe okusookera ddala okufuna nomination kuba tetunafuna tugenda kubeera nomination week ejja. Bwe tunamaliriza ekyo tutandika okutambula mu ngeri yaffe scientifically okulaba nti tutuukirira abantu abasinga bonna abali mu delegate conference yaffe tusobole okufuna obululu olwo tunagira tunamanya nti Birigwa yayiseemu oba engineer Amriat yayiseemu naye twatandika dda. Tuli ku masimu, tuli ku TV, tusaba n'engeri endala zonna okubya social media. Abantu abasinga kati bamanyi nti tuyingidde ensiiko. Nkwagaliza birungi byerere naye nze kye nalabye mu kino Dr. Besigye okugamba nti tagenda kubeera ku ballot paper this time alinga yabalese mu crisis nga FDC. Abamu ku ffe twakimanya katuubagiro. Abamu ku ffe twakimanya emyaka kati ndowooza mwaka mulamba kasookanga tukimanya tajja kujja kuba yatubuulira. Naye of course mubeeramu abagamba nti ne luli twamukyusa tujja kumuzza ne mbagamba nti tajja kujja yagambye tajja kujja mwetegekere ekintu ekyo. Abamu ne bakitwala nti kyali kituufu ne beetegeka kwegamba nti psychological mu Luganda kyandibadde oba kweteekateeka mu birowoozo nti tajja kino kisoboka oba tekisoboka ng'ajja. Naye tuteeka okulaba nti kiki kyakoledde ensi yaffe. Akoze nnyo, yeewaddeyo emirundi egiwerako mingi ne results ezo zonna muzimanyi. Twawangula mu 2016 ne tetwakwata ki buyinza. Ne ku luno tujja genda mu kalulu ne tumanyi nti baakakola dda, bamanyi eba batandise okufuna g'ennamba zibagenda okufuna percentages. Ate lwaki muba process mugyetabamu? If you know what is going to happen. Kiri bwe kiti ntera okubuulira abantu nti tutunuulira omuti omunene. Ndowooza wiiki yayise twalina kibuyaga wano lwakusatu lwamaanyi nnyo n'asuula ebitooke n'asuula emiti eminene. Kaakati abantu ndowooza nti kibuyaga yagize eki yasudde omuti. Naye akasajja akamu katambula ne katuuka wali kagenda okulaba nti enkuyege zaalya dda omuti guno. Olaba kaakati naffe abali mu opposition at least mu FDC tugenda tuteekwa okwewaayo okulya ki omuti ogwo tugulye tusenseke. Awo Mukama yajja okusalawo ddi omuti ogwo gujja ki. Omanyi mu byobufuzi oba mu kintu kyonna hope cannot be a strategy. Essuubi teriyinza kubeera strategy, kiteekwa kubanga kiri practical. Omuti gwe muyina essuubi nti enkuyege zaagulya temuyina na bukakafu gwabalazeeko dda ne ku structures z'abavubuka nti gukyaliwo guyimiridde. Kakati bwemba nina so to be okubeera hopeful kyokka it is not enough. Nina kubuulira senga toli hopeful wandibadde tova mu buliri olunaku lwaleero naye you had hope ojja kutusisinkana tujja kwogera ojja kufuna omusaala. Bw'oba tolina hope you might as well say you're dead. Ntegedde tetulina kugamba nti tetulina hope olwokuba tetulina hope nedda. Hope yetambuza omuntu. Bameka maka abatalina kyakulya nga ne sente zimutambuza ogenda mu ttawuni tazirina naye ng'alina ki essuubi nti gyagenda ajja kusangayo munne
owekisa ajja kumuwaayo akantu naye kimutambuziza ki kusuubizi hope akati bwoyogerako hope nti temulina hope biki biti nedda nze nkuze kati nina emyaka egiwerako singa nali siina hope nalibadde siva gye nava nazaalibwa mu gweto katwe nakula ne taata woono twasoma ffenna Muzenyi Nsereko ku Bati Valley wali nitwalina hope nti wajja kuba olunaku olumu birigwa naye ayimirire bamumanye okiraba lwaki hope era ngamba nti abalina abaana bonna bateekemu nti nenkya ojja kutuuka olunaku naawe ojja kubeera waggulu nokubadde oli wansi lwaleero beera ne hope kakati ekyo nkijjeewo tudde ku kiri nti mwasigadde mu crisis katuubagiro anti kuli crisis kwegamba oba empisa zaffe gye tweyisaamu nebuga nti waliwo crisis okusookera ddala nkugambye abasinga at least mu leadership n'abalala bonna babadde bamanyi nti dokita tajja kujja naye nga zisobola kumwogera neŋamba dokita tajja kujja olaba nga tulinda akyeyogere kubanga ye kintu kye ng'omuntu abadde mu kintu ekumbi emyaka 20 alwanye agize eki nga govaayo ga nti awo tajja kujja ye amanyi kubanga ne last minute ayina okugamba nti nsazeewo kugira ki era abantu abasinga baali balowooza nti ku lunaku olwo lwennyininyiri luyajja wakiraba ng'abantu balowooza nti agenda kugira ki kujjayo mpapula olaba kwegamba nze nakyagala mu ngeri emu nti tukyali mu lutalo bw'ogamba nti Lionel Messi ogira owummulako nengenda kuyita ajja ateebe tavudde muki mu struggle akyali naffe era mujja kumulaba ng'atambula naffe mu bitundu ebimu gye tujja okugenda okay ngenda okudde womubaka Nsereko newa Joel Ssenyonyi kino dokita kyayita plan B is it shared mwenna mukimanyi bulungi nti waliwo plan B era plan B yeriwa mbuuza ambassador mbadde nkyabuuza gwe yes nkyabuuza gwe plan B about plan B dokita yagimanyi yagenda okutubuulira engeri gyagenda okutambuza mu plan B yayogera bulungi n'agamba nti emyaka gino gyonna nabadde mu byakulonda kalulu n'okulwana okulaba nti Uganda tugyeddiza kuba baagitwala agezezzaako akoze mulimu munene nnyo era twandibadde tuli wano singa tabadde ng'akivuga okututuusa ne people power bandibadde tebagira ki tebatuuka we bali dokita yagize eki kaakati watuusa ye alina pulaani ye gyagenda okutubuulira mu biseera bitonda nti ya pulaani naye kati pulaani B weeri naye ye yennyini yamanyi yayinza okuginnyonnyola obulungi munnakibiina omugundiivu akola proposal bwetyo okay aleeta ekintu bwe kityo n'akyogera eri public nga tatuddeeko na ssentebe wa kibiina oba na ssenkulu ow'ekibiina oba na general secretary ne batuula ne bagamba plan B yaffe yeeno ffenna tuyinza okuginnyonnyola kaakali olowooza omulongo wa Swabiri gwajja kutuula wano akubuulira abulire ensi nti plan B ejja kuba bweti naye tuzire can there be another plan besides okulonda tuze tubiraba twerwaneko tumulabye endala zaali kiwa okutuwaako oyo twamulaba article 3 constitution yes egamba nti abantu beerwanako mu ngeri ezitali ki ez'enjawulo ntegedde kakati mu ekyo basome balabe kikinjawulo ki omuntu gyaseeko kugira ki ng'agoberedde ki constitution ekyo kiwalibadde otunuulira olaba nesigamba tajja kukola bwekiti oba ajja kukola bwekiti naye gyekiri omubaka Nsereko 221 Dr. Besigye ku ballot paper taliiko obadde olaba graphics awo engeri gyazzaakolamu nga ogiraba progressive 21 ke kalulundooza akakyasinza okubeera mu violence 26 nzijukira Dr. Besigye yatandika campaign mwezi gwali gwa January ng'okulonda kwa February yali mu komera half the time eya process yonna 2011 yeri recent ne 2016 was really good 3.5 million
ku balonzi abalonda miliyoni 10. Tutandikire ku nsonga 3. Ekisooka nsooka okwebaza ekitiibwa Dr. Besigye olw'omulimu gwakoze eri eggwanga lino okuva lwe yeesowolayo ng'omuntu n'amaanyi g'ataddemu n'obulumi bw'awaddeyo ate n'okumwebaza okubeera ng'abadde ne message egamba nti enkyukakyuka mu ggwanga eteeka okubaawo. Ffe tuyinza okuba tetwasooka kubeera naye at certain stages but at every stage gulinga mugga kuteeka okubaako eyeeyungako n'ayawukanako. Waliwo abatandika naye abaamwawukanako ate ne wabaayo abatabadde naye abaamweyungako. Such is politics. Nti abeera characterized by the following. Ekisooka embeera eriwo mu ggwanga mu kiseera ekyo mugenda okulonda. Ekyokubiri candidate ne message gyawa abantu mu kiseera ekyo. Ekyokusatu okoola abantu ne bavaayo ne balonda mu kiseera ekyo. Ekyokuna byogenda obbajjulira byoteeseteese okubajjulira nabo bye bateeseteese okujja mu ggwe. Ekisinga obukulu mu ebyo byonna gwe weeteeseteese otya ne ttiimu gy'olina. Kubanga politics abantu abalala baagala okumwawula ku mbeera ze tuyitamu ng'abantu oba okumanaginga bizinensi n'ebirala n'ebirala naye tayawukana nnyo. Weeteeseteese otya? How prepared are you? Gwe nga candidate oba organization ekuleese oba ekisinde ekiba kikuleese. 21 Dr. Besigye yeesimbawo mu nga bwe mwategeera reform agenda. Let's reform now. 2001 twali mu movement system bano bali eno evudde mu pafo nekino. 26 ne yeesimbawo olondooza FDC yali etondeddwawo nga parties ziguddwawo mu 2005 tuvudde mu referendum. 2011 era ne yeesimbawo ngo FDC n'akomawo ng'era olaba growth ye eyinza okuba yali teristed egrowinga mpola mpola naye taddirirangako nnyo. Ekyayawukana bwe wakati wa 2016 ne 2011 awo waaliwo drop entono mu results ze luli yalina 2 ate nadda ku 2,600. 2016 huge rise olwa circumstances ezibeerawo n'okweteekateeka okubaddewo. Naye nze ndowooza twandibadde tetutunuulira Dr. Besigye kuba Dr. Besigye abadde anyeenya nga yeegatiddwako bannayuganda abaaviira ddala mu 96 nga ne Dr. Paul Kawanga Ssemwogerera abayina. Tutunuulire gwe yali avuganya. President Museveni gwe abadde avuganya ekiseera kino kyonna okuviira ddala mu 2021 yabadde yeeyongerako ki. Awo we walina okubeera center 5 mu 21 mu 26 n'adropinga ku 4 n'emitwalo 10. Dr. Besigye n'abeera ne steady rise. 2011 President Museveni n'addayo mu miliyoni 5 mu emitwalo 4 meaning yeeyongerako kumpi miliyoni 1 mu emitwalo kumpi 36 n'ekyeyongeramu. Besigye n'addiriramuko. 2016 Besigye n'alinnya Museveni yeeyongerako emitwalo 5 ndowooza nga 4 gyokka oba emitwalo 5. This is where the focus y'abannayuganda weeteeka okuba. Kakati omuntu yenna eyeebuuza alina okwebuuza nti 1 bahandlers ba Dr. That's why Dr. Besigye ali very integral mu kalulu kano bw'aba alina byakugamba muwulirize nnyo tomulengeza tomuvoola kubanga omuntu ayise mu experience eno yambuka kirira tambula tuuka ku ekyo kikuyigiriza ki. Naye ate era tunuulira n'abalonzi eno bazze balinnya. Abalonzi eri side baali 7 ne baba 7 wano 8 ku 10. Ku buli balonzi bwe beeyongera President Museveni yeeyongera kufunako bameka. Ekyokubiri lwaki abalonzi bano bwe beeyongera waliyo abatavaayo kulonda. Ebyo mujja kubanga mujja mubiraba mu pattern y'obululu obw'enjawulo. So nga tumaze okwebaza Dr. Besigye olwa spirited fight gy'abadde ateekawo ye ng'omuntu ng'ayiwawo omubiri ate abadde akikola ng'akalulu tekannatuuka bwe kaggwa ne bwe kagenda mu maaso. So
is this the strategy ebadde mukuumirako abantu ng'omuntu n'okumukkiririzaamu meseji ye y'okuyiwawo omubiri ng'omuntu ate n'okwetaba mu kalulu? Ebyo byonna tusobola okubyauditinga ng'abantu. So ebyo bye binforminga discussion yange ng'omuntu gye nandibadde mwogerako ng'omuntu atuyambye okukoowoola abantu okwenyigira mu kalulu. Era obadde osanga nga buno obugalo ne bw'onooyita mu ggwanga lyonna ng'obugalo babutegeera anti gwe bw'ogampakanya omuntu akola bukozi atya bw'ati oba oyagala oba toyagala. Kati ne bw'onoowanika ki oba ekibatu bakitegeera kya UPC eyo naye nga buli Dr. Besigye bw'ayitawo n'akola atya bw'ati. Kitegeeza nti bannayuganda waliwo ekintu kye bajja bamanyiira. So ng'okugaa nti mpakanya ng'abantu bagga nti ogamba otya nti bugalo Dr. Besigye victory sign defiance and victory nga bitambulira wamu. So ebintu ebifaananako bwe bityo abadde ataddeyo ettaffaali ddene nnyo era nga n'omusingi abalala kubazimbidde gubadde gw'amaanyi. Mulimu bannabyabufuzi abafunidde ettutumu ku ye be tulina okujjukira. Dr. Besigye mulimu bannabyabufuzi be yajja mu magye n'abakonvinsinga okujja mu byobufuzi, abalala ne babaŋŋwanguka, abalala ne battibwa. Kakati bw'oba oyogera ku Dr. Besigye mujjukireko ebintu bingi. Muganda we Mwami Kifeefe yattibwa ng'amaze okusibibwa ebbanga eddene eddala. Mulimu abasajja nga ba Anthony Kyakabaale mwenna mubajjukira nti Dr. Besigye bwe yavaayo mu 2021 mulimu ab'amagye abavaayo ne bagaa nti no ffe tumwegaseeko. Ekyo nakyo kirina kye kireeta. Dr. Besigye n'avaayo ne message ku musolo gw'omutwe n'agaa nti graduated tax ngenda gijjawo. N'avaayo ne message mu kiseera ekyo kyovola nti akalulu ako kaali tight. N'avaayo ne message ku government sponsorship emakerere. Kyekiri kye mbadde ga what is the message that the candidate carries emuleeterako abantu around him. Then how do you behave post elections? Bwe kaggwa oddayo ne weebaka oba otuula kulinda kalala. Yes, nti right honorable Amama Mbabazi yali mu kalulu naye bwe kaggwa yaddawa. Bwe kaggwa osigala oli vibrant. Bwe kaggwa yasigala nga yeetaba mirimu gy'ekibiina nga FDC. 2 FDC yalina ssemateeka waayo ng'egga nti atoyinza kubeera president kusukka bisanja bimeka 2 ndowooza. Dr. Besigye yali president ebisanja 2 bwe kyali kituuse ng'ekisanja kye kiweddeko yeeremezaako oba yakyusa ssemateeka nti no. Buli kaseera Dr. Besigye lwe yali ajjanga okwesimbawo yavuganyizibwanga mu kibiina waalingawo internal democracy nti yes mu biseera ebimu nti yavuganyizibwako waliwo ndowooza we yavuganya ne Jeno Mugisha Muntu ku kubeera president w'ekibiina. So ebintu ebifaananako bwe bityo nti he has lived the dream he wanted. Ayinza okuba tannatuuka ku bukulembeze bwa ggwanga naye mutunuulira omusajja ono a young medical doctor avuddeyo n'agenda ne yeetaba mu lutalo olw'okununula eggwanga n'avaayo n'abeera national political commissar n'awakanya head of state nga ye Ssaabalungamya w'ebyobufuzi mu gavumenti ya Museveni ya General Museveni n'amuwakanya n'amugaa wano tuwaba. N'atuula ne banne be yatuula nabo ne bamwawukanako mu kiseera ekyo naye ye n'agaa nti ne bwe naasigala nga ndi bw'omu mu 99 bwe yavaayo ne doozi yenkambwe eyo ne bamwawukanako ne bamutwala mu court martial. Abantu be ekikulaga nti Dr. Besigye abadde ne biriifu okuva mu bantu be ne bava erukunjiri yonna mu Western Uganda ne bagamba Mwami Museveni nti kino kyokola si kituufu. Omusajja yakujjanjaba mu kiseera ekizibu n'alwana naawe olutalo ne mutuuka wano olw'okuba akwawukanyeeko ekyo tekimutwaza mu court martial mu kooti y'amagye. Emisango ne gidropingibwa. Dr. Besigye n'akola declaration ey'okubeera presidential candidate. Mu kiseera ekyo n'avaayo ne tutumu abantu bonna ne baga Kano koota pini mwenna mugijjukira nti koota pini ye Kano n'agaa nyina ennyondo ngenda kuulamu ki koota pini kwega election eyo nezzaamu abantu essuubi n'omuliro n'okubeera ku mulamwa ate ne competition kakati olwo n'ebaawo. Ekyo Dr. Besigye aleeta essuula empya eyali ayawukana ku ba Dr. Paul Kawanga Ssemwogerere the traditional opposition nti kati there is an opposition emerging out of the national
resistance movement ajja nayo awerekerwako abantu abalala ba Luzindana bajja naye n'abalala ba General Mugisha Muntu bajja naye and many other people who believed that force muyinza okugiteeka ewamu ne mugireeta from within ekintu ne collapsing under its weight. Ekyo kyonna bazita political trenches mu byobufuzi z'entalo z'abaddemu naye tulabe kyagattako. Can that force still go on? Never ambassador waswabirirwa Patrick Amuriat Kyagulanyi Robert you see 2021 you see abawakanya bo webali abawakanya abo bo webali kuva mu 8 tebabulangawo kuva mu 9 mu 6 tebabulangawo. Dr. Paul Kawanga Semogere bwe yesimbawo era baaliwo naye pattern shiftinga okusinzira incumbent ku bitundu byayongera okumatiza. Waliwo power of incumbency kyemuyamba nti luli mu 96 bw'ojjayo map Northern Uganda Dr. Paul Kawanga Semogere yagiwangula. So nga ate bw'oddayo mu recent elections yes wabaddewo steady growth mu 2001 Dr. Besigye yagiwangula 2006 ne droppinga mu katono ate n'olaba nga waliwo shift. So nga ate mu Western Uganda NRM gye yawangula kumpa 100% or 99% mu 96 ate ya shiftingako okuva 2001 2006 nebeera nga yes egiwangudde naye nga ate esse. NRM mu 96 ate yawangula nnyo mu Buganda era biggest voter population yayo weeva. Kakati kisinziira ne candidate waba avudde mu region eno how does it change? Kubanga politics wa Africa follows ethnicity oba okikkiriza oba tokikkiriza. So candidate buli bwava mu region eno oli ayinza ogaaka naffe tulonde ku ono oba gwe oyagala kiteeka mu mutwe gwe ne bw'okyebalama kino okubaawo. Era candidate bw'aba avudde mu west naye era west olaba ng'emutambulirako si bwe kyandibadde si bye ebyebufuzi ebisinga obulungi titwanditunulidde maanyi g'abantu naye abantu baffe naturally oli aga Walusimbi ono kamuwe nti ye nange neddira fumbe eyo 5% tebulako oli ajja okutiikinga naga waaki wafumbe Walusimbi nkoze eki tawuliriza program ye tayina kyawuliriza eyo 5% muyino gikapchalinga mu opinion polls oli nga agamba tyani nti mwana waffe tiwane Lukunjiri nti nja kumuwa era n'olaba nti olw'okuba Besigye Dr. Besigye abadde ava e Lukunjiri nti nabo bamulaba nti omwana waffe oweerwa akabengo era FDC nebeera grounded mu Lukunjiri naturally kuba nabo balaba nti ono buli bw'abanga yagenze tuyinayo essuubi ddeneko okusinga oli atuli ewala. So ekyo naturally nga bw'onoogenda e Kenya n'olaba nti abacukuyu batambula nti bonna batiikingawo tebalinda na programu. Ndaba mu kulonda kuno okujja there is going to be a Besigye factor. It is definitely there. Dr. Besigye nze kyewandimbuziza nti twandimukowodde kutuyamba kinga elder statesman mu nsonga y'opposition. Ambassador abadaga tujja kuba tumulaba. Nze kyendowooza okutugatta okubeera empagi ffenna kwe twegattira okunoonya bino wammanga kuba obuyinza bulimu bino wammanga bwana Walusimbi nga mmaliriza nti ekisooka omuntu ayina olukiiko lw'eggwanga akola kinene. Entalo zonna ze tubadde tulwana lwa butabeera na parliament ye wakolebwa amateeka gwe gwotandiyagadde gakolebweyo olw'okuba ennamba tetugiina either blockinga ebiteeso biri okujja oba okubiremesa completely. So kakati with the increase in the numbers of members of parliament abagenda okubaawo to nearly 500 okugezaako okublockinga twetaaga ababaka 108. Singa abantu bonna baddayo ne bajjukira ffenna bwe twesiba bandana za red n'enkofiira emmyufu 2017 singa abantu bonna bajjukira nti singa tufuna unity eyo ne tugamba nti bino byonna eby'abantu okukola ekibiina ambasada mukadde wange ali mu FDC bwana Ssenyonyi ali mu NUP wano yali munnamawulire we twabeerera ano nga twogera ku kigambo ekyo nze ndi independent ate waliyo n'abalala abali mu NRM nti nabo twetaaga strongholds ze balina singa tusobola okuvaayo ne unifying message egamba nti twagala enkyukakyuka
naye ate twagala n'ennamba ezinaatuyamba mu parliament. Oli n'atabeeraawo kuga nti anze bwe ntuuka ennaka wannonda kidomola ne bwe kiba kitunudde eno. Kubanga bw'ona ogendera ku eyo message then you lose a big number of votes. Kubanga bwe tunajja mu reality y'akalulu eyo ye reality. So tukubiriza abantu baffe tubagambe nti bannaye basebo ne bannyabo mu parliament eno gye mulaba gye tukolera amateeka ku budget yo. Mu parliament eno gye mulaba gye tukolera amateeka agakwata ku passport zikyuka oba tezikyuka. Waliwo yabaddanga nti onalebo kale mutusaasire kakati mu January passport zaffe zijja kuba ziweddeko ne muganda nali ku floor ya parliament nga mpakanya ekintu kino waliwa tanti tuba tetubiraba. So bannayuganda okubeera eyo nga bo balowooza bino bye twogera tetubibakwata. So parliament kikulu Ne bakiteeka tu vote nga tulinga 12 abaaliwo. Naye nga ffe tugamba gavumenti toyinza kuddira wakola social contract n'abantu bano. Okay. N'obawa passport eno ng'erina ku expiringa myaka 10 oli akagifuna ate n'omugaa nti akati passport eweddeko ku mawosa sumpya. Abantu baffe nabo covid ono kyatuyambyemu nti abantu bati amaaso gatandise okugguka. Mwogera ki mu parliament bino bigamba ki ne tubadde ku nsonga za passport tubadde ku nsonga z'emisolo buli bwe tutuuka ku tax code n'owulira abantu ng'obagamba kati ng'abannaffe abamaterials luli be twali twogerako ezengoye kati bakirabye nti kyayimirizibwa paka October but we need the numbers to come back and amend the tax code. Omusolo wakiri tugujjewo. So control of the legislature is important but also control of the main seat Entebbe ey'eggwanga nakyo kiri important kubanga executive ya proposing a budget nebwe muba muyina ennamba egiblockinga era mugiblockinga. Tactically Essenyonyi NUP ne Robert Kyagulanyi Besigye obutayetaba mu 2021 ballot paper ebutagibeera ko presidential kibalekedde advantage ki oba kibalekedde disadvantage kibagasiza oba tekibagasiza. Okusookera ddala ffe mu NUP tuyozayoza Dr. Kizza Besigye kubanga si musajja ddala tubiyigiddeko bingi. Dr. Besigye yasooka okuvaayo ennaku ezo nga Museveni atiibwa ebyekitalo ennyo inaavaayo naga nti musajja nze ngenda muwaŋŋanga era n'akola bye yasobola okukola azze nga alwanisa effugabi obulyake n'ebirala. So akoze kinene nnyo mu luzungu ya demystifyinga President Museveni nga buli omu amutyanga bamulaba ng'ow'ekitalo ennyo ne Besigye n'agamba nti nedda waliwo ebikyamu tulina obbigolola tulina obbitereeza. So fe abasinga tumuyigiddeko bingi nnyo era n'omukulembeze waffe ono Kyagulanyi Ssentamu azze akyogera lunywe nti Dr. Kizza Besigye oyo sookera ddala mukwano gwe azze nga amuyigirako bingi nnyo ne kaakano tukyamuyigako bingi nnyo. So kino kye yakoze ffe ne tugamba nti awo akiri naffe kati twafunyeeyo Mandela owaffe kugamba nti nze nzanye paati eyange nkoze byensobodde okukola kuba kyetaagisa n'olaba n'ogamba manyi nkoze kyensobodde okukola waliwo abalala abanjigiddeko benjigiriza benkozeko mentorship n'ebirala nabo bakwata akati basigale nga badduka naye nja sigala nga nkola ebirala bye nasobola okukola. Ekyo kikulu nnyo mukulembeze wate oyinza gamba nti nze ow'ekitalo ennyo zaabitegeere nnyo byonna nze asinga teri mulala nga bannaffe bali bwe bagamba ti waffe yono paka till death do us part ndowooza. So omukulu ye n'avaayo n'agamba nti nze nkoze kyensobodde okukola nzukusiza eggwanga nsobodde okusoolayo abakulembeze abanjigiddeko nabo basigale nga batambula. Ate n'akyogera n'agamba nti weewaawo sigenda kwesimbawo naye nja sigala nga neetaba mu byobufuzi kikulu kubanga tukyamwetaaga otuwa amagezi tukyamwetaaga otuwabula jazaayita kwegamba tumuyigireko bingi. So ffe tumuwanya ekitiibwa era tumusaluutinga ng'eggwanga si just NUP. Bw'ogamba nti yes nga NUP tufunye advantage yes kubanga okusookera ddala yatubuusa atya yatubuusa nti okusookera ddala nti Mwai Museveni ono asobola okukyalenjingibwa asobola okuvuganyizibwa kubanga bangi baali balowooza nti omusajja ono kiyinza obutasoboka naki. So abuusiza abavubuka n'abateekamu embeera egamba nti osobolera ddala okulwanirira ensi yo kisoboka waawo obugulumu bungi blockades n'ebirala naye osobola. So yes ekyo tukimuyiddeko naye ffe advantage oyinza okuyita advantage yagamba nti nga opposition
naffe ne tuyiga ne tugamba bw'oba ozanye paati yo bw'oba okoze ky'osobodde okukola luga nti n'abalala nabo basigale nga bagenda mu maaso ate naye yakyogedde kino tebigenda kukoma wano era n'agamba nti waliyo plan A musigale nga mupushinga eyo waliyo ne plan B ambassador gy'atannyonnyodde naye y'okusigala nga ali active kubanga yaligambye nti kale mbivuddemu kati mukole ebyammwe nze ngenze Hawaii kuwummulamu naye n'agamba anti nkyaliwo mu buli ngeri ffe nga opposition kituyambye nti omu ku ffe akikoze gavumenti kibalemye omanyi wale ebadde mu opposition mwenna gye mutya okwogerako wano nti Besigye mubadde mulabanga afuuse blockade alemesa abalala okugezaako okukwatamu mu kintu nga enjogera bweri kati era ebiseera ebyo walingawo okwogeraganya nti yo opposition bwereeta omuntu omu the conversation then was around Robert Kyagulanyi tufrantinga ono naye Besigye you know emboozi eyo neebeera nga weeri kati omusajja agambye there you are ballot paper ya luno saagala kugibeerako mukigezeeko abantu bali batuufu okweraliikirira nga bagamba omukulu ono naakomawo ng'akoze kyasobodde okukola kati abo bonna yabasalira ensinze which is a good thing okubalaga ntya nze siringa bali just kulwanira bifo nali nkola contribution yange so yes waliwo eyo ware kubanga Museveni gwe tulwanyisa ye kyakola nze abisobola byonna teri mulala era nja sigalawo paka kati mu opposition nga tulina musajja waffe ono nga bwegambe ffe tumulabanga mande tugamba naye kakati amentarinze bangi bamuyigiddeko era nga akoze contribution ye enene nnyo by the way so nga tugamba yagenda kikwasaganya atya naye avuddeyo n'atulaga nti mukulembeze ebyaddala nti nkozi kyensobodde okukola n'abalala batandikire okwo eyo advantage eri Robert Kyagulanyi candidate wa NUP not just Robert Kyagulanyi but the opposition and the country at large abakulembeze bayige nti osobola okukola ky'osobodde okukola n'olekera n'abalala nabo bomentorinze abakuyigiddeko basigale nga batambula Winnie Kiza yakikola about what maybe 3 weeks ago n'agamba nti nze ebyokwesimbawo nga MP mbivuddeko and I'm sure she was going to win singa yabiddemu n'ayimirirawo ng'akyalina obusobozi ng'akyalina amaanyi ng'akyalina following y'amaanyi ate tolinda nno osooke okendeere abantu basooke bakugyemu obwesige naki mwakirungi n'ogamba nti nzanye paati yange nsobodde okukola kyensobodde okukola awo ne bagamba Winnie Kiza ono ali ku kyate naye ng'alaga bukulembeze kyetaagisiza ddala waliwo theory egamba Ssenyonyi n'ambassador mujja kukiddiramu wamu nti waabaddewo engeri y'okwogeraganya eno bambassador batulage on the face nti bagenda kuvuganya akamyufu weekali engineer n'ambassador bakayingire then ku side yammwe Kyagulanyi bamunominating around towards election awo FDC bakivemu bakirekere NUP Robert Kyagulanyi fe abegwanyiza enkyukakyuka tuzze nga tuwayamu ambassador theory museseza anti kuba tetumanyi nice mind ogijje but it's good to look at things now inogamba nze nga bystander bwenkiraba naye ffe tuzze nga tuwayamuko nga tusinkana nga tunywamuko kacyayi nga twogera ku bigenda maaso mu ggwanga era nga byetusiga okwogerako tukwatidde tutya awamu kubanga bannayuganda bazze bakyogera lunywe nti bwe twegatta ffe abegwanyiza enkyukakyuka owaawo kibeera kyangu okuwanganga mwami Museveni kyagezebwako mu 2006 ne kigaana 2011 ne bakiddamu IPC era ne kigaana bannayuganda ne bamenyeka emitima 2016 ne baddamu era TDA era ne kigaana bannayuganda ne kibamenya omutima neera osigala ogezaako kubanga bannayuganda batugamba naye lwaki temussa kimu nga nkuyege omanyi fe abaana abali wano buli omu ayina obusobozi bwe buli omu ayina obunafu bwe okay so bwetubanga twagala tulina ekiruubirirwa kimu tuyinza okugamba nti lwaki tetugatta buli omu n'aleeta experience ye n'agiteeka kuli buli omu n'aleeta obusobozi bwe n'abuteeka kuli bwe tubugatta bwe tutyo kibeera kyangu okutuuka ku kiruubirirwa kyaffe so kwe kukuwayamu kwe tuzze tubeera nakwo era nga tukkaanya nti kyetagisiza ddala ffenna okukolera awamu ffenna nga tukkaanya naye ekyo tubadde tugezaako ate okutemaatemamu nti kati tukikoze tutya ekyo ekyokukolera awamu kigenda faanana kitya ani anaakola ki ambassador anaakola ki Ssenyonyi anaakola ki n'abalala so kyetubadde tuliko of course abantu abasinga batunulira ntebe eri ennene kigguka oba tekigguka
waliwo okukibeerako naye nga conversation emboozi ekomaawo. Nze win esookera ddala mu United Forces of Change kiki kye mwadiscussinga, kiki ekyali kyetwalaba deliverable ki eyavaamu mu discussion eyo? Okusookera ddala kukaanya nti ffenna kyetwagala kyekimu, era ffe nga Dr. Besigye tumulaba nga mulabe waffe, kubanga twagala kuyingira bukulembeze, si yayina entebe kati ate naye n'atulaba kyekimu nti newankubadde yesi mbaddewo kati ate abavubuka abato sibalaba nga abaagala okunkuba busu. Twasomanga mu primary nsanga oli ali yasumbuusa n'omukuba busu, kati abamu nga balowooza bano Bakyagulanyi Basenyonyi baagala kukuba Besigye busu naye nga yali akutte ki. That's the point I've just made. Exactly. Abanga nga bwe kugambye yali akutte political clout. Nze nga bwe nkunnyonnyodde nti ffe nga tulaba nga mulabe kubanga twagala ntebe ya bukulembeze si yagirina, so ne tukaanya nti oli si mulabe waffe, ffe tuli mulabe we. Ffenna kye tugoba kiri sayidi eri nti kaakati bwe tusonga nga tutula eri tusobola okugatta amaanyi, tulina obusobozi tusobola okugatta. So bwe twakkaanya ku ekyo nze nandabira ddala nti kati yuwini esooka. Biri ebirala nga kibeera kyangu, omanyi bwemba temukkaanya nti kyetaagisa okukolera awamu, ebirala byonna mubanga abasiba ensaano ku mazzi, naye bwe mukkaanya nti kyetaagisiza ddala ffenna okukolera awamu kubanga kyetuguba kyekimu nti agali awamu ge galuma ennyama. That's a very good step. Then biri ebirala tulaba nti kale tugasseeko tutya, tukikoze tutya bwe tutyo, era tukyabirimu wowa wakadde kaweddeyo naye era osigala otrayinga zitambudde. Ambassador, prospects z'okukolera awamu ne mu frontinga omuntu omu kisoboka? Nga sinaddamu ekyo sookera ddala njala kwebaza Honorable Nsereko byayogedde ku Doctor ne ku FDC n'ebintu bibadde bitambula, ayogedde bulungi nnyo era mbadde neebuuza mu mutima gwange tebwakisobeera mu FDC oyagala kumpeera ddala empale ndaba alina ya bbulu akasaati naye ka red ate nga naawe oyambadde kyekimu mwana atuba otunulira n'essenyonyi ayambadde empale ya bbulu agiyise ya black, ebibiina byasangawo akasaati ko aka red nze kanyumidde basembeze kamera empale ya bbulu ako nkakuwadde taata wange kapyate ako kako jangu oyogedde bulungi nnyo. Kakati okudda mu bajja kunnoonyeza okukolaganira awamu ekyomukisa omulungi nti nze kasookanga nyingira FDC ne gyenva amabega wange okuba nti diplomat, nafuna omukisa ne tutandikira ku bya TDA era ebiseera byonna nze nali chairman kubanga okisiibwa Ssempebwa yalina emirimu mingi nnyo n'abalala nga tatera kujja, kati ne bakindekera. Kati nayiga bingi bye nalaba ne mmanya kiki ekyagaana okugira ki. Ekyomukisa omubi ng'abakulembeze ono bw'agamba nti oli aveeyo ng'oli omulala gati zoni yandibadde agira kyo banze nandibadde njira ki. Kaakati ekyo wekiri kikyaliwo okweyagaliza nti kati tujja kutandika okutuula twogere Kyagulanyi yateeka okujja nti oli bayinza noga nti Besigye yalwana tetujjayo olaba oba ati kati nga bwe mba nyingidde nga bwendi mu nsiika eno tibirigwa ate kati musajja mukadde kati tuleeta tutya omuntu kwegamba tuteeka okunoonya formula eneekola. Nze mbuuza nti amulyato babiri gwe asobola okugamba nti nze kantuule tuleete omuntu omupya atali naffe, tusobola okukikkiriza ekyo? Consensus ebeerawo. Ati teŋŋamba tuteeka okunoonya formula, ngeri formula ki gye tuteeka okuleeta. Tukikola mutya? Tukikola tutya kubanga bwe ŋŋambye ffe twamala myezi nga twogera abantu balinda bagenda kulonda kigenda okuggwa nga amama bagambye yajja DP egenze n'amama n'abalala bagenze n'amama abalala badduse, ffe tusigadde nga FDC ne Dr. Besigye. Kaakati awo wajja okuba omutawaana bonna banakkiriza okugamba nti kubanga baba kyetunoonya kulaba nti twagala kujjawo ki junta ya Museveni
kutwala nsi yaffe tulina ekintu kitugamba nti I'll sacrifice naye myself. formula nyangu ambassador bwe mutuula ne mwepimamu eyo mwewulira mutya anti nkugambye buli omu mu politics buli omu tenza gamba nti si muzito nti nange wentudde nebulira ndi muzito olaba kati alimanyi neiba wange Bobi Wine nsaaga naye kubanga zinange ono muyimbi nyimba zange zikyali kuki muziwulira kuki ku Star Radio ne radio zimuwuliza nekyeŋŋamba nti awo tuteekwa okunoonya formula empya mu kifo ky'okulowooleza okudda mu bintu mu ngeri gye twabikolako olulimi nedda kaakati kyeki ekipya mu benchmarking nzijukira n'ebiseera ebyo mwagendako Nairobi simanyi Nairobi ne Bulaaya twabuka ne Bulaaya zino alliances temwasoma bo bazikola kati kyeŋŋamba ne muvaayo bwe tutuula ku ntebe eyo ku mmeeza buli omu agati nze nandibadde kaakati nze ŋŋamba nti tuleete formula empya eyo naye okutuula okuddamu ekibuuzo kyo tubadde n'omukisa munene nnyo twatandika okwogera ne people power teyali nup netwogera nabo kubanga twali tutandise okulaba nti abantu baffe bakubagana ku social media bayumba n'okugenda mu bifo ebimu nga kusika muguwa netubuuza nti mwe muli kuki naffe tuli kuki mu kifo ky'okukwata oli alina omupiira tuli mu kuki kwerwanyisa kaŋŋambe kaakati ekyo nekikola bulungi kuba twatuula era netufuna memorandum of understanding netusobola okugenda mu maaso n'ekintu ekyo kaakati netuddamu okugira ki okutuula era mwatulaba ndowooza ewakiso nga tugizeeyo ewakiso nga twogera era netugamba nti tutaddewo front kaakati tusobola okukozesa front eyo ogenda mu maaso olaba kati okwogera nze nkwagala nnyo okuteesa nkwagala nnyo era mmanyi tunagenda okumaliriza ensonga zino mujja tulaba kuki ku mmeeza emu tuyinza n'okutuusa nega nti nawe Museveni jangu muteese anti kyeŋŋamba bwe tuba tutunoonya ddembe lya nsi yaffe ontegedde toyinza kugamba nti oyo taliiwo okugjako ng'omugjeewo siwo kimanye nti waali naye kati omukola otya okugjako ng'okize kitumugjeewo kale katuwulire ku Dr. Besigye ebimu ku byayogedde ku lunaku olwokubiri babadde batongoza oba okukakasa abanayingira akamyufu ka FDC okugikwatira bendera ku kifo kya president. Ebigambo tebitta eprogramu eriko hashtag yaffe ku Twitter eri ebigambo tebitta tambuliraawo ebirowoozo tujja kuba tubiraba byoteekayo ebimu ku byo tunasobola okubisoma wano. We are building a strong front for change. In the plan B, we move with everybody who wants change, whether you have a party, whether you don't have a party. Get on the front line and we push. That is our platform. So we have a platform that will unite all people who are for change. Okay, Dr. Kizza Besigye bwe yabadde enajja nankumbi mbadde ndaba ku birowoozo by'abantu wano naye nabisomedde awo nga walabiseewo akadde. We move with everybody who is for change. Kati FDC eringa eyagala okutambula yokka, NUP eringa eyagala okutambula yokka, ba independent bansereko bagamba naffe tujja kikubira eno ku lwaffe. So this plan B eringa eri theoretic eyinza obutabeera practical. Dr. Besigye memba waki wa FDC era alina n'ekifo nga mobilizer kwegamba ali memba waffe era akyali mu birowoozo byaffe era tugira kimwebuuzaako era tukolagana naye taninagenda era kati kanaakalulu kandi wadde nti olwokuba tazze mu kalulu kano byonna bivuddemu si kyekyo kalulu kano kokka agamba nti sijja kukayingiramu nsi abalala abaagala
mugende mu maaso naye nze nina plan B eriwo eki kati munaatuuka gye munaatuuka nimugatewa nti plan B bweba yeekola wano kati nga yagize eki ategese era omuwulidde agambye bonna n'abatali mu bibiina bonna nabagize eki ayagala bajje muki kyayogedde nga platform gyaleeta. Eddakiika zewerekera sawa zolekera okwera enya katulire abantu nga 2-3 ku kye twabuuza ku social media wali nti Besigye obutabeera ku ballot paper 2023 kiyinza kukyusa ki mu kulonda okujja katubawulire n'oluvannyuma tunaafuna okuwummulamuko katono olwo tukomewo tugambe ebirala. So kati ku luno ng'ate kampeni bagenda zikubira ku radio, ku TV, ku Facebook osubira bwe banamulangirira. So nze ekyokuba nti kyeyakoze obutagenda kwesimbawo n'abanga agenda kujja ne plan B ndaba kina kye kigenda kukyusa nnyo mu ggwanga. Mwami Besigye obutabeera mu kalulu kye kiyinza okukyusa nga balese candidate omu ne bamuteekawo awo kiyinza okukyusa akalulu kano. Of course, it will have a great impact on the 2021 election, especially from people that have supported Besigye as a person. These people will not turn up to vote, and it will be a very big loss to the opposition. Ebigambo tebitawe bale nnyo okubeerako tukyagenda mu maaso. Nze Frank Walisimbi we tuli n'omubaka wa Kampala Central Muhammad Nsereko, ssentebe wa FDC, ambassador wasabirigwa n'omwogezi wa National Unity Platform ne People Power Joel Ssenyonyi era ayagala okubeera omubaka wa Nakawa West. Yes, sir. Nakawa West. Otyo abantu bagamba kiwano ku WhatsApp nti Matovu Evani nti Dr. Besigye leaving the presidential race is a good advantage for the opposition because it increases the opposition's votes. Video zikoma kujja lunaku lwakutaano bannaye toweereza video saawa zino tetulina bwe tugenda kugisaako. We are going to miss Doctor otyo naye totaddeeko linnya ni wano omulala ono ali Dubai webale kulaba. Ate omulala agambye eki eri mwami Birigwa naffe ffenna formula eri mu bantu abasinga obungi eddoboozi lyabwe erisonga kwani abasinga boogera kwani ani gwe basinga okuwagira alabanga ye yandibadde formula otyo. Kakande Musoke webale kuweereza wa NUP naye nsaba omwogezi waffe alabe kino waliwo ebifo ebimu ebyanulwa naddala mu bibuga bwe twesimbawo tukoonagana oluganda lwoba abaluzibu oli Sweden Robert webale nnyo naye oluganda luntabudde. Kale katugira tukoma kwabo mu bikuume nga bijja bimu tujja kubiteekako ku screen awo mu maaso. Nyo mukulu actually nga mutegedde ndowooza abadde ayogera ku abesimbyewo nga ku bifo kifo kimu. Yes, eyo naba NUP okusookera ddala lwe lumu ku lutalo lwe muyina kati mu NUP. Yes, fe okusookera ddala ekyo tukirabamu ekirungi. For starters, it's a good challenge and you know the psychology challenge naye a good one. Nti basooka tuyita abayaaye ne bagamba obavubuka be bakola tebabitegeera abasinga naye katufunye ettutumu Katonda atuwanzeko eddusu abantu ne batulabamuko ku value ne batulabamu ensa mwattu n'abatujereganga nabo kati batwegaseeko abamu. Kirungi ekyo kirungi nti kati batulabyemu omulamwa. So kati abantu ababiri abasatu okwagala okwesimbawo ku kifo kyekimu NUP ekyo kirungi kubanga waliwo ebibiina munaye tebitalina naba candidates. So kati ffe ekyo kyekirungi kyetusooka okulabamu kirungi naye challenge anti kankugira it's a good challenge okusookera ddala kirungi. It's a good problem. Otherwise it would be worse nga tetulina ba candidates bajja kwesimbawo nga bayitiramu NUP kubanga waliwo n'abagamba nti abo abazze babeesibako beesibi they are opportunists. Ekitegeeza kuba kati oli tajja kwesibako nga tulina kyolina kitegeeza
osanga tulinawo ke tulina which is a good thing tumetamorphosinze kati challenge eriwo of course nti kati abasatu bonna basala okwesimbawo ate bali bayinza otuyita mu magulu tugenda kigonjoola tutya twatandise dde already endeseganya weeziri nti kati fe abana bwe tubanga ffenna twegwanyiza ekifo kyekimu nga tutuula wansi netugamba naye Frank Alusimbi ono alabika tulinako enkizo tumuleke yasonge Sereko alumbe ekifo ekirala ambassador alumbe ekirala Ssenyonyi alumbe ekirala wanaffe abamugamba nti kale ku luno sijja kujja nja kuwagira bano abalala twatandise dde already era waliwo ebifo ebimu nga twakanyiza weewaawo tuli kibiina webigwere in some cases tuyinza okuyingira mu party processes naki naye nga twagala okwewala nnyo ebyo ate ebyokulonda kuba kati wetulondera Frank Alusimbi nampangula nsigala nyiize era ne baba mpangudde mu butuukirivu yagamba yabba kyembadde okugamba nti ng'olwofuuka independent in fact oyo namulaba ekibiina kyaffe yakyesoggamu yali aveeri mbayaaye obuyaye bwe nabuleeta eno okwegamba olaba obubyobera waabya so nga twagala ennyo okwewala ebyokugenda nti kati katulonde tulabe Frank ne Ssenyonyi ani asinga okusingira ddala Frank ne Ssenyonyi batuule wansi tuwayemuko already it's happening ate nga kirungi bwe kivaayo bwe kityo konsensus tugamba nti kale tugenda kusonga wane kati awo tugamba nti Frank yagenda okutwala Ssenyonyi tajja kunyiga kubanga naye yatudde wansi nakkaanya already kitandise okubeerawo era nga tusuubira nti kijja twanguyira okugonjola si kyekyangu ennyo kubanga interest nyingi nti kati Ssenyonyi naye aba ataddemu ssente nensereko naye n'ateekamu vested interest ya naye bwe tutandika kati nga bwe twatandise abantu ne tubakkakkanya obulungi ne tukkaanya nabo nga it's a participatory process kyanguwa mwefudde nakiwuliddeko Rukunjiri Ingrid tulina wagamba agenda kujja independent takkiriza byavudde mu kamyufu yabiganye kakati mulina omulimu ogw'okugaa nti NRM yataddemu ssente NRM ebalumbye buli koona so ambassador mulina omulimu munene kati okiyisaawo ojjukira twalina by elections gye bwava NRM neteekamu billions 6 ojjukira zaali ssente nyingi nzijukira discussion yaliwo twagirina nnyo boda biki naye omuntu waffe n'agira ki n'ayitamu naye kaakati bibadde Rukunjiri mu primary zaffe mubeeramu n'abo kwegamba nti baagize eki bankoze bubi ekyo kibaawo naye nze sinnayogerako naye kuŋŋamba nti agenda kugira ki asaze oba yakyogedde bwogezi oba ajja sinnamanya nalabye Facebook post ye nga nkambwe enzibu anti kwegamba omanyi akalulu kaluma sikabeerangamu nze nakayitamu omwami Sebagala wa meeya okimanyi nti nze ogenda okwebaka ku ssaawa mu 7 ez'ekiro kabaŋŋambye nti kati gwe meeya wa Kampala era kijjukira Michael mukulu oyo nti kati gwe meeya batuliwo meeya nengenda okwebaka ogenda ogolokoka ku ssaawa nga Sebagala ye meeya nga bikyusa kwegamba akalulu kaluma naye batono nnyo abakayiseeyo naye abakayitamu kwegamba experience ogino omanyi bwokakkana kasiibwa kakati omuntu ng'oyo abadde akoze emyezi emyaka n'emyaka ng'ayagala kujja mu parliament ekino nekigwawo kiba kizibu kitwala ennaku okugira ki okumanyira nti ensi tejja kukyuka nnyo kuba ate nga abamu basaasira mu opposition yammwe eno NUP for example eri ababaddewo ne Robert Kyagulanyi from the start irindako gwe bamalirize ebyabwe bano ojja kulaba obulumi bunaavaayo n'ebikonde bijja kuvaayo kaluma akalulu nedda bibaawo watandise dde okutuula twewala omanyi omuntu ataddemu amaanyi mangi ataddemu ssente agize eki teyeebase abantu be bonna bonna nekivaayo bulala kiruma kakati nno nze ndaba nti twaliba twogera gye tugenda mu maaso wa gye tugenda kaka tulina kaŋŋambe tulina tetuyita people power simanyi kakati national unity platform NUP but overall people power gye twatandikira gye batandikira kiraba tulina ne muscle power ngiyita muscle power NRM amanyi bakozesa maanyi
mundu kuba biki muscle power oba money power kakati nekyenjagala okuleeta mu kintu kino kyonna kineeyita nti tuleetemu brain power. Okay, brain power egize eki yeteri mu kintu kyaffe eno neeri tegedde brain power mpuliriza kakati wasubabiri gwa kyaleeta ye product yo product yange egatta ku ki maanyi ga bwongo maanyi ga bwongo ge gagenda okukuba omusajja ono okiraba ono mwami Museveni kugamba senga tuteekawo bannange tutuule kubanga buli omu abazungu bakita Achilles heels Achilles tendon kako wano wansi akako nga kako yaako kyokka ebiseera bino temubadde na brain power ati ngambye ebiseera byomaze byobufuzi naki ng'olichairman wa FDC brain power eyingirawo buyingirizikatiabaddewo abadde lindako temubaddeewo mwakayingira tulowooza waliyo brain power naye gambe tebaddeewo ani ngambye ambassador kaguse brain power kamaliriza kino kya brain power kyengezaawo okunyonnyola nti excitement ebaawo y'amaanyi mu kalulu kucamuka tucamuka nnyo naye tetunatuula tetugamba nti ekkubo lyetukwata kati nga katwetwogedde ku byokwegatta kyetagisa bwongo raba kyetagisa kyenzeese nti nze kyenjagala okuleeta muki ebintu ebiriwo brain power tukireke bwe tuti bwoba oyagala okumanya ebirala kanyongereko ku nsonga eyo kyenjagala okukanya n'ambasada Birigwa kimu nti buli bwe tutatuula kufumiitiriza n'okulowooza teriyo lutabaalo lubawangula nakuwoggana buwogganye okuwoggana kuyamba bwe muba mugenza okuyigga ensolo naye buli bwe muwoggana ennyo mugitebula okwasiira nembwa nemuzibuza nti nemuzibuza emyasa emingi gikola ki gibuzambwa the strategists abantu baffe problem gye tuyina nti kwe kukkiriza abakulembeze kwe kukkiriza okulemberwa always beera omukulembeze ye muntu agamba ekintu ne bw'aba tajja kisanyukira n'omugamba nti ng'abaganda bwebagamba nti akutwala ekiro busiima bukedde nti abantu from word go tutunuulire nti kyetugenda okugendamu mu lutabaalo luno engeri nnyingi ez'okufuna obuyinza naye kino bakiyita kalulu dynamics ezibeera mu kalulu zanjawulo tunuulira akalulu bakategeka batya nagezaako nnyo okusomesa abantu akalulu kati mulimu realities abantu ze batandise okulaba ne babiraba kati honorable yatugamba n'obaganda bagamba dda nti akalulu si bigambo just mere singing of chants n'ebirala ebyo biyamba okunyweza abayeesimbyewo n'okutwala ekigambo ng'abaganda bwe bagamba nti ekigambo ekirungi kisinga engoma okulaya engoma ogikubaawo wennyini n'ezikira naye how do you pass on your message ekirungamya omuntu okujja n'okwegattako nze nkugambye tunoonye ebifo abantu gye balondera yewa nti mu byalo tuzimbe nga tutandikidde ku byalo that has always been my message kyemuyita structures kyova olaba nti nze wano soogera bwogezi naye mu Kampala Central kizibu nnyo okutuuka mu kyalo nga sirina footprint buli zooni yo Kampala eva ne mu bibiina byonna siwakana ate si mbubi ne bwonvuganya ompulira okuva mu buli kyalo kubanga structure yange esooka mu buli kyalo kuteekwa okubaako abantu 5. It takes pain si kwogera bwogezi it's painful you sit them down you give them a message nti sigirizaake nsereko message yaffe kiki resonating nti ffe tetukkiririza mu bigambo bino wammanga. 1 we stand for emisolo egiri wansi kubanga tuli bantu abakolera muno. Ekyokubiri abantu abalina capital mutono tubayamba tutya. Ekyokusatu kino ne kino ne kino tetukkiririza mu kino ne kino ne kino biriwa bye tusoosowaza nti tusoosowaza bino wammanga n'ozimba structures ezo kubanga
tosuubira bululu bw'abantu gwe bw'otaazimbye. It is reaping where you've not sown. Buli bw'okigamba bannabyabufuzi abasinga baagala bamulya byengedde ng'oli baagambye nti abakubi ba busu si bakubi ba busu. Joel agambye nti waliwo abazze tubaaniriza, and I loved that message. Joel, if there is any message I've loved is that basooka ne batujerega naye ne bajja ne bakola ki. Thank you very much. Kubanga tebatunulira effort ze mwali mutaddemu. Nze politics oyo era simwagalira ddala. Ewoga nti linda banno bakolerere gojjoga ebuga nti munyambe mumbikeko akasubi. That is wrong. Nti omuntu a struggling mu trenches muwe chance okwezimba, but on a program. Nze nange sikiriza mu politics w'abamulya byengedde. Tuteekemu lubaala embeera nga n'embiro kookola ki kwotadde. Kyekiri kyegamba nti nze kati buli wombuuza ani yayiseemu wano nga nkugamba bano ne bano ne bano baayiseemu, bano omwenda, bano ne bano ne bano, nti bwombuuza nti ku Green Valley ani yayiseemu. Nze it doesn't mean any party nti Green Valley Mukamoocha eyayiseemu ye Franco, omumyuka ye Vanita, ono yono nono babirongera ku bibiina byanjawulo, but they are all my supporters. Nti eyayiseemu ku gundi yaani nti Semuwemba Abudu ku kyalo kino na kino na kino. How many political players have that on their fingertips? And how are you going to and we must replicate that country wide. Bakizanyire no waggulu yes, surface. Nze nagamba abantu we must avoid being tamak politicians. Abayita ku ngulu. Kubanga tamaka kujubisa neyaga naye yingira ati kati tandika okuba amakono okuyingira mu. Tulina okulaba bagwa. Those are the realities we have to face. Era nze ne bwe naatuula ne Joel nga muga Joel, you want to win? Tie. There are some things you must do differently. Nti yes eno chanti evaayo naye reality ey'akalulu yeeri ate lwogenda okukalaba Birigwa owekitiibwa Birigwa Kagambye is 3 days towards an election. Lwogenda okutandika okuwulira nga n'amagulu tegakyalinnya ng'agamba nti polling station zirina mmeka nti nyina 116 Mulimira wali 1 ziriwo mmeka tiwaliwo ku ssomero wano waliwo eri wano ate eri Naggulu eri Kalina 2 ate eri Ekyanja waliyo bameka. At every polling station oyina okubaayo n'abantu abataka wansi w'abana asaggula okuyita abalonzi nti mujje mukoleki, abajjukiza nti Joel ali ku ssimba eno, ali wali abakakuumira ababiri okuverifyinga nti therefore bw'oba tozimbye infrastructure eyo both as an individual or as an organization. Naye organizations zirinyira nnyo ku individual. Ekyo mubaka kyogamba no ye weakness y'opposition gye muzze mutambula. It is absolutely and true. Failure to define that common strategy. Ono Jagambye where we must deploy the issue of brain power. You do not fight in a liberated zone. Togikwatako should have been the basis as we introduced the unifying color, our red color. That guys, twatula mu meeting awo mu parliament. Netugamba what would be a unifying color? FDC you have this one you have this. But let's say even if UPC has this color, let's pick it. Tukole enkofiira, tukole ribbon, netuzeesiba, netugenda mu bantu. Fair enough, ne batuwa time ya consultation. Nti mugende mu bantu mubeebuuzeeko. Then we solved that. Nalaba Dr. Besigye yeesibye ribbon emyufu, buli omu yeesibye ekyo. Can we get that tupikingire ku eyo leaf? Tugaye nti twali bameka, 10-12, nti those are liberated zones. Can we try to protect those liberated zones tuzimbire ku abo? Because already tulina disadvantage. Joel Ssenyonyi agaye nti bali balina power of the money, power of the state. Kakati bw'oba gw'olwana naye otegedde nti alina ebyo ebibiri, sooka okwata ono gw'oyina kuba weesigama nti twesigame, kubanga politics is what shoulder do you lean on to build yourself. Don't creep. Who do you lean on? Ozimbe ekikyo. So ng'ogamba nti yes, nti wano waliwo kino, nti yeke Lubaga South. Why would you be 44 candidates? What election is that? Yes, mwena mweyagaliza. But you see, political mentorship eyo NRM yagiinakoko naye genze egitolokako olw'okuba ekintu bwe kiwangaala ennyo kipunguuka.
naye nga bayinanga Truth and Reconciliation Committee agikigongeyo gye yakuliranga ngadda n'abaga nti gwe viiramu ono kubanga buli bwe mwawula amaanyi gammwe pa naddala ku bululu buno Joel ekyo mujja oli ayitawo twatandise dda so kyetaagisa okula is a positive message eno ye reality kati basebo ne banyabo kamba weyo ekyokulabirako kimu tugenda mu kalulu nga refari mwenna mukimanyi bulungi nti bwe tuba tuli ttiimu eno n'eno ono ayogedde naye n'oyogera nti waliwo eyagaya kalulu baakanzibye n'owekitiibwa Joel naye naga nti bannaye buli ava mu kalulu alunyumya lulwe banzibye ne kino ne kino naye kubamu nga mugenda mu kalulu ono naganza asasula baleefu ogendamu omutima guteredde gwe mugenda okusamba naye omupiira naganza asasula baleefu guba tegunnatandika naga nti ne balayina mbagobye bennyini balayina bagenda okugufuuwa ate kuba tegunnatandika ne tugenda mu parliament naga nti creation of new constituencies nti basebo ne banyawo nti eno muzanya 11 ffe tuli 64 kakati otandikira ku lusozi nga lwolwennyini luzito nga ne bwoleeta Messi bano tebeetaaga kumanya mupiira bamwetoolola bwetooloozi ne baga kati guyiseewo kubanga ali omu bwe tumwetooloola 10 Walusimbi teyeetaaga kumanya gusiba just tuyimiriraawo ne tumugaa tuyiteko nga tasobola kukola ki tuyitako n'olwekyo let's look at the challenges ahead of us gwe tuvuganya biki kwayimiridde ayina mashinale esobola oga NTV siddayo okubawulira nga muweereza ekyo era n'oyo temumuzza okujjako nga layisinsi yammwe temukyajaga kakati n'akubika coverage ekyokubiri ayina mashinale ega nti genda okwata essennyonyi oyo byayogera takyabitegeera era ne bakuggulako omusango ne guyimirirawo enkyoba ogenda okwewandiisa ne bagaa ate essennyonyi yaze tie lwabadde alina okulabika mu kkooti bamusenye ennaku 2 ebyo nabyo ne bibaawo naye kakati mu ekyo tugiramu ki nti we twayina amaanyi ffe tuyinza n'okweyawulamu ne tuga nti bannaffe abaagala and there is a simple formula bannaffe abaagala okunyweza kino ekyokutwala top seat nti waliwo bano waliwo mwami Kyagulanyi waliwo honorable Kyagulanyi waliwo honorable Muntu waliwo honorable Birigwa ambassador Birigwa waliwo honorable Norbert Mao bonna bazze tie kati mwe mugira mweteese tie naye toyinza kutwala executive nga tetuyina legislature tie kati naffe tudde eno temutubuulira bya bibiina byammwe what we need is the quality of leaders abagenda okutuyamba okudefendinga win bano ba striker mwe muddaawo tulonde mu striker asobola okuteeba beba abali ku lead kati twagala ba midfielder tie Nakawa West ntie waliwo Joel Ssennyonyi waliwo Kakande waliwo gundi ne gundi mu qualities ze twagala mu parliament mu kiseera kino twandyagadde ani okureplacinga wano nti ono bwajja wanajja tuyamba wano ono bwajja wanajja tuyamba wano mwe musooke mutuule nti tetukanyiza ne tudde eno nti mu Kampala Central tutambudde tutya Mukono tutambudde tutya kakati ne mumanya nti ezo zaali liberated zones okujjako constituencies empya ezitondeddwawo ono yatuyamba mutogikwatako mutiti twalonda naye mu parliament abadde ateesa do you still believe nti alina okuvuganyizibwa yes right y'omuntu okuvuganya naye kituyamba gwoba otugattako ng'abaagala okusindika emmotoka kubanga bwe tuba tusindika emmotoka ng'eremedde mu kkubo naye nga waliwo akusika okugulu ng'ate munno eno osindika emmotoka muli mu kaseerezi musindika looleeve mu kkubo naye ate waliwo naawe akusika okuki tokyasinziira kitegeeza aba akolerera kimotoka kiri mwenna kibakole ki kibasaanyeewo kakati nga mugenda nti Masaka tubadde tutambula tutya nti ono yalonda atya wano abadde atya nti abaddemu ne weaknesses zino titutuule tezisobola gonjoolwa ti awo badde tokola kino ku nyimba obadde tojja na bino naye mu parliament obadde otuweereza terezaamu wano tutambule nti wano FDC ekira ebadde n'ekifo kino tuyina chief whip mu bateesa abasinga abaddemu wano yatutabaganya wano mutogikwatako twali naye otiti tutambudde naye ku misolo okulwanirira abantu tutambudde naye kakati ng'obuuza abantu b'ekira nti ddala bwe tuba tufemiitiriza ye brain power gyegamba Ssemujju bw'aba ali wano nti ddala mmwe mugwanidde okujja okuyambako bali bajjewo Ssemujju kubanga ono tajja nti awangule Ssemujju ajja kuyambako bali okujja wani
singa tutandika okuinterpretinga politics in that way nti weegasse kubajja okuyambako okugjawo Ssemujju kubanga tayina kiraga critical majority whether from party representation wano kuba councillors abawansi nti onajjidde mu kibiina kino nti emyaka 5 Ssemujju gy'abadde taliiwo akoze projects zino bweziti ne bweziti ekyokubiri atuyambyeko kino bwe twali mutogikwatako Ssemujju bwe yali eri mu parliament ono yali enaakunga bano bamulya byengedde be bagenda okukwasa opposition yekubwe nze nkugambe tulina constituencies zikati sezigenze mu 327 including special interest groups. From the reflections we have already mu elections z'aba youth clearly it's most likely tugenda ku losing 5 seats opposition absolutely okujjako nga tukoze kubanga electoral college zeeforminze ku byalo bwe zeeforminga ku byalo ng'oli akuggyeko 79%. Okujjako nga tulwanye nnyo wano mu parish ate empapula baamaze dozijjayo ne bawangula ku lwokusatu which you think nti tekikyayinza kusoboka kubanga abakulonda ku parish be balondeddwa ku kyalo. Now you're already in a deficit of 5. Oli ayina abaamagye baleeta abalala 10 ayosuubirayo opposition mbamagye bwe tuvaawo n'ava ku baamagye ne wabaawo ba workers. So ebintu bye tulina okutuulamu ne tugamba abakadde nabo bajja Workers League mwenna abasomesa mubadde muwakana bagundi mubadde mubakanya nti unions ziri mmeka ffe tulinawo bameka abakadde bajje nabo 5. So omuntu bwakutandikako mu parliament n'abantu 25 abakubye rengi nene okutandikirako ate gwe bw'otunulira disadvantage eyo. These are the things we should be looking at ne tugamba nti yes FDC wano obadde wa liberatingawo okujjako nga mwevuganya nga FDC tie naye kino ekifo kyani kyammwe nti kati ffe katubayambe katugende e Karamojja tugenze nakapi kubanga look at the 22 seats ezifubutuke Karamojja zonna NRM zonna ne bwaba yeevuganya kugenda kubaako NRM na independent era nga waabwe. Therefore kyetulina okukola President Museveni kyayogedde opposition ne mumusekerera it's not nti most times ba independents ba NRM. It is true factually it's true era ne bwogenda mu shade gye tulimu nga you see naye yaliyo saawukana ku fact yali until it became independent. Parliament eri clear etulaga shade nti the independents leaning on the side of the NRM but it's 80%. Ng'okubira omubaka. So nga nkubira nga mpunzika the most important fact here fenna gye tulina okutunuulira nti yes twagala a united opposition at the front and that is what I'm craving for. Mbeegayiridde mwenna abeesimbyewo tofaayo bantu kye banaayogera omweyogereze takusuuza ki kayanziko it's okay oli bw'anaaba agamba nti obaka abadde kakodyo whatever it is stand your ground go through your primary elections in the party bw'oba ovuddeyo if there is a table to sit around to identify one candidate bw'anaaba nga tugaye nti yes mwami Kyagulanyi yaze tujja kusimba mabega we mwami Birigwa yaze tunaasimba emabega we but the question will not end at that nze nkiddamu because there are some people who do not subscribe to any party and I can tell you as a matter of fact webali in areas that we want to liberate. I'm telling you as a matter of fact mulimu wa MPs nze candidates that are approaching me nebo ajja mu kifo nga muga wali one nti namboze no era mugambirawo I will not be party to, no matter what party she belongs to because omukulu gwe gulabika so nsonyiwa nze eyange eba eramba open n'ogamba nti gundi waliwo ani awo mu Nakaseke nti waliwo olutamaguzi era nkugambirawo no it doesn't olina mukwano gwange but cause gye tuliko era otuuzwa n'omuntu n'omumentalinga n'omugamba kiki obadde oyagala kwanguyirizaako mukulu oli oba oyagala tunyweze ebirowoozo birungi naye ku politics wa Uganda nze mbagoberera political kweyagaliza ono kwagambye ye biggest problem. People thinking that without them ate n'okuvoola wabalabanga abamu nga bavoola Dr. Besigye nga bamunafuya kwega bamulengeza kuba bwakunyumiza kyayiseemu omuntu n'asibwa. How many of them abasobola okuvugumira okusibwa emirundi egisukkira ddala mu 2 ne bakusiba nga tosula wuwo noddayo but you still have the charisma and courage
to continue fighting. So politics wabamu okulowooza nti lengeza omulala you break their resolve oyo naye mukyama. Ambassador Birigwa omubaka Nsereka ayogedde ku nsonga enkulu olwayo mbadde njagala tugendeko mu bamasimu naye oyinza ogikomentinga ke ya structures twalinako wano okulonda nga Dr. Besigye emirungi gyaze yesimbawo nga FDC ku bitundu ebimu polling stations ezimu up country yote kuliko na agent. Nzikirizaako just katono mukadde wange nga tannaja. Mpozi mu bimu byenjagala okuvumirira ebyabadde mu kalulu k'abavubuka. Is ebintu bibiri. Civic education yali very bad. Kubanga abavubuka abantu abamu babadde tebamanyi nti omuvubuka akoma ku myaka ameka? Asatu. Era wasanga ng'eŋŋumi abantu balwana ng'ekibalwanyisa bagenda omujje gajjayo endaga muntu ng'ali 39 ne bamugaa puliizi abavubuka bakoma ku myaka ameka? Asatu. Ekyo kyabaddewo buli wamu we baŋŋaanye ate uno ne bamugaa omusajja bamugisayo ne ku TV ne bamugaa tulage ku ndaga muntu yali Kasubi ndowoozawo lugala ne bagiraga bati wazaalibwa 84 tokyali naga nze ndi muvubuka bwenkola ki ekyokubiri apimira ku maanyi ge yeewulira nange njagala okugatta eddoboozi ku lyabalala nti intimidation okuva mu bantu abamu n'okuvuma n'okuvoola individual candidates is very bad. Kuba wakirabye ku bavubuka oli olw'okuba babasimbisiza layini akalulu ka layini ako twakagaana ndi ku answered mu parliament aka layini naddala ku erosi ne mbagamba mugenda ku abusinga the very foundation of democracy omuntu okubeera nga yeesalirawo mu kyama n'akola choice ye without intimidation. So oli bamulabye asimbye wagu ekyavudde mu layini bali mukubagana kale gwe tewatuwagwe obukyayi obuvamu ekyo n'okutiisatiisa ebyabaddewo nga bino bye mwalabye nti ne bagenda basindika abaana ab'obuwala. It was very bad. Babiraze ku TV ez'enjawulo. Omwana ow'obuwala alina right to stand. Ne bw'aba takkiriziganyiza nti yeesimbidde mu kibiina kyo oba ali independent, why do you push her? Lwaki omusindika? Equally poliisi temutunuulira bikolwa ebyo either nga bikolwa ku bantu abavuganya gavumenti oba abali mu gavumenti. It's wrong. Waliwo babadde bali nga poliisi yeegasse n'abantu ate okuba abantu abavuganya gavumenti abeesimbyewo mu bifo by'abavubuka. That is wrong. That is intimidating. Equally gangs, okuzimba gangs to intimidate people kubanga you will scare away voters even on the voting day. Ate obufe Ambassador kusonga ya structures katono nyo nizo kukyogera konti structures tulina structures waliwo ekiseera we mutayina n'aba polling agents anti nzija oyinza n'okubeera ni polling agents ne batasobola kutuuka kuki intimidation. Okay, intimidation oba babakirira pika babajja ne babakwata ekiro n'olinda abagenda okubeerawo n'otobalaba n'oweebuuza baliriddawa ebyo gyebiriisebo naye ekyo tekitegeeza nti tusobola okugira okwetoloola ensi yonna. Kati gamba bwe tuli tubale tulowooza nti twetegese bulungi nnyo ono n'agamba nti kati ndesi constituency ana mukaaga ana musanvu kakati biki kakati ne weebuuza nti kakati resources kati ngaffe tetulina ssente ng'ono zibalina oteeka okuba nga olina okutambula okunoonya abantu abagenda okwesimbamu mu bifo ebyo bayinza okuba tebeetegese muteeka okunoonya ssente zigenda okubawandiisa biki ebyo byonna bibaawo naye tugezezzaako nga bwe tusobola opposition mu buzibu bwonna okulaba kati ayogeddeko ku kyaki ku bululu twafuna ffe tulowooza twafuna millions 2 n'emitwalo 2 yenamba yaffe gweze twafuna mu kimukalu ka 2016 more 2016 3 mwemwogera 3.5 zemwogera zibaalaga naye ffe according to betulina n'okugamba nti twawangula olaba tuli ku 5.2 million kiraba kakati okutuuka ku ekyo olaba kiba kyamaanyi nnyo kitegeeza titwalina ku luno abantu bangi nnyo abagira ki kubanga omuntu wa bulijjo naye yagaa nti wantewaliwo FDC oba Besigye ffe tujja kwewaayo kugira ki bangi nnyo abagira ki abaavaayo ne bagaa nti ffe tuyimiridde wano kugira ki kujjayo DRS from ne beegira ki ne beefuula nti bebannannyini kintu ekyo gyekiri naye nga bwe ŋŋambye nti kiba kizibu nnyo
mu bintu bye tuyitamu okusobola okutuuka mu bukatuko ne polling station ezimu ziri mu forest park barracks mu national park kati barracks ogendayo otya olaba kwegamba obukodyo bungi nnyo kooti yazifulumya barracks zirina kubeera bweru anti kakati ngambe bakubaga nti barracks nibaga nti ojja kuyisawo abasirikale webalinga ogamba ki ziteeka kubeera barracks nti mbuya barracks yisobola okubeera awantu wonna wonna deployment webeerawo abasirikale webalinga bateekawo kagowa kaabwe nga bagamba this is the barracks kati okola otya kwegamba intimidation yeeyo yereese omutawaana yes singa tulina resources ezimala tusobola okutuuka buli kafo konna n'obuzibu weebuli nakyo kitegeeza nti tetulinawo omuntu atubbe bubbi senyonyi structures argument eri nti clout yammwe political clout NUP Kampala Metropolitan we musiisidde awo okufulumako awo ebweru NUP teriiwo bw'osukka ebitundu ebyo omanyi emikutu gy'amawulire ensobi gye mukola mu ddakiika nga obuzibu bwe tubeera nabwo Frank Walisimbi asoma amawulire agakusaawa emu amawulire gava mu Kampala gava mu Wakiso wali kusuka waawo bwe basukawoko maybe ekibadde ejjinja ebimbalala gulu naye eri ebupaade ngo munda temuyingirayo mwaruwa wawawa and yet there's a lot of activity happening there naye lwakubanga tetubiteekayo maaso kati nabo ne bali ne bagamba anti munaye kati oli n'agamba nti mulaba abo just bali mu Kampala ne Wakiso kubanga kyekiri ku mawulire naye bw'ogenda mu byalo osanga abantu abakoowu abagala enkyukakyuka of course nzikiriza nti tukyalina kinene ekyokukola okuyingirira ddala kubanga abantu batulindiridde fe abaletinga down oyogedde ku kalulu k'abavubuka wewaawo ffe nga NUP kuba kati actually leero 22nd wetuweza omwezi so akalulu kano we had 2 weeks get candidates and so on so tetwatuuka buli wamu naye buli wetwateeka bacandidates baffe newankubadde tebaali bangi nnyo majority of them one bawangula abasinga kati ekyo nga bannayuganda batulaga nti kasita mutuwa bacandidates kasita mweteekateeka obulungi ffe obuwagizi bwe buli naye mwesinga okuwangula nga tetulinayo bantu so kino kituwadde ekifaananyi kituwadde ekyokulabirako mu kalulu ke tugendamu tulina okweteekateeka mu buli ngeri tulina okubeera okukakuuma nsonga nkulu anti ebyo byonna osooka otubeere ne bacandidates ate onakuuma nga tolinayo candidates oyinza okubanga no, you begin with for starters especially ku level ya presidential anti of course that's important naye candidates oteeka okubaayo n'abawagizi that's what anti kati nkulaze anti abantu sooka obalage ekyokuwagira kuba kati bwe mbasize okusaba kalulu ate oba ompakaaki so kati nina okujja nekakusaba nenga munaye ndi candidate nogamba kale muvuka ono ayogera bulungi mulabamu omulamwa nja kukakuwa naye bwe mbasisa esimbye bwe mbasize kiba tekijja kukola so kati ffe kyetulina okukola ngaaba opposition bwe butaleetinga down bannayuganda kubanga bo batulindiridde tweteeketeeke wadde akaseera akasigaddeyo katono but we can do a lot in this short time tweteeketeeke it's important tuteekemu ka brain power so okanya nange nti we tuyina empagi tutandikire ku ezo of course tugenda kukumulamu tuyina empagi tuzimbire ku ezo katufuneyo break bwe tuva mu break tujja kuwulirayo amasimu nga basatu bano then ambassador Birigo ojja kutubuulira plani yo mu bufunze ku nsonga eno ey'obwa president kuba kyammanyi flag bearer okusooka naye era obeera n'ekinene vision ennene ojja gitufundiza mu ddakiika ndowooza zinaabanga 4-5 awo bwe watyo kale bw'oba okuba essimu mbasaba bambi Vida TV eddoboozi lisse wansi tubeere nga tuwuliziganya bulungi katonyo tukomawo mu ddakiika nga 2-3 tuziwumbawumba naye okusooka waliwo abantu obwedda bali ku bayayana abaagala okuggusa ebirowoozo byabwe tuyinza okufunayo abantu nga 2-3 tuwulire bagamba kino oluvannyuma tugende mu maaso n'ebirala kwolisebo
yogera sebo tukuulira bw'okuba yogera ensi yebaleko sebo kale sebo ono tutta okuba no kafirimu katana yogera sebo tuli nzina nnyo omwami nzereko oyo amanyi okuba nga ajjali bulungi enso ayogera ekintu ate nga yasoose nze mbadde muwagira atanga okuteeka alina okuba nga atuulye wano okuba mu Kampala oba mu Buganda agezeko okwejiringa okugwanga yonna twembadde musaze kale asaba ki omubaka nsereko bakusiimye zijje empapula z'obwa pulezidenti waliwo abeesimbyewo olwedda waliwo mulala sebo oba nnyabo kwoli ku mpewo iye sebo ndebaleko basebo kale sebo gyebaleko erinnya lyo ne gyoli nze byabanga innocent nkubidde erikumbire innocent yogera abeerukumbire babatumidde era basiimye nnyo Muhammad Nsereko oyo naye bali kubeerako puroguramu nungi kale ekunjire hello Hello? Ona sebo kyoteesa naawe osinziddewo Hello? Sebo yogera Hello? oyo tumwesonyiye kubanga eddoboozi ya TV ayireseeko nti yogerera waggulu nnyo alabika ayagala kwewuula Sebo hello bwe balikwataganya nsonga kale sebo baddewo olina kyoyongerako ku byogeddewa muganda wa Yareko. Mabirani. Mwe bateekako TV bayagala kujja abagala yewulire ekintabula n'essimu bantu kusigala nga baagala okwewulira Yes, tubuulireko katono ekyakutanudde oggyeyo foomu oyingire akabbulu oba akamyufu ka FDC olabe ng'okikwatira yendera ku kifo kya pulezidenti nteekateeka kijja olumi mu dakika nga nnya Okay, okusookera ddala bwe twalaba nti dokita asazeewo obutajja kuba abantu abasinga baali baagala jje nga ffe abakulu b'ekibiina tuteekwa okulaga kyetwandiisa obukulembeze leadership nti pate yaffe teryawo nti terina bantu balala basobola kuvaayo era twali tulowooza nti n'abalala bajja kujja abamu tebasobodde kugira kikwewaayo naye ffe abamu netugamba nedda tweweeyo tulage abavubuka baffe n'abalala bonna nti kino kisoboka okuvaayo niweewaayo okulaba nti kibiina kyaffe n'ensi yaffe egenda mu maaso kitubadde ekikulu nti ekisengera ddala nti si lwakuba badde neeyagaza okugira ki era olumu nseka n'okuseka neŋŋamba nti omanyi nti ebitiibwa ebisinga nze mu Uganda mbiina ekisookera ddala nnyinza okugamba nti ndi wa kitiibwa mu Buganda kubanga nzaalibwa mu Buganda ndi Muganda nzi musajja neddira nga byenkyondwa ndi mukyondwa ffe tuyunga Obuganda era ekindeese okulaba nti ngenda okuyunga ensi yaffe yonna kubanga emenyesemenyese ekyo kimu ekirala nti nina taita endala nga your excellency ndowooza abagenda okwesimbawo nze nzekka alina ki eya president kuba president nabufuna nadda mu myaka 15 badde your excellency ntudde Mugabe ntudde Kadafi ntudde n'abo bonna abakulu kwegamba ekyo nabanga ekikulu nakyo ekyokusatu ndowooza nyinza okugamba nti ndi mulongo ndowooza mu Buganda Waswa kiba kyamaanyi nnyo kubanga Waswa yakugira ki yateekawo Ssaalongo nyesewo
Kakati bwentunulira kiti kati bitibwa kibadde nnoonya mu nsi seyagaliza kugira weyagaliza njala kubeera president wa Uganda nedda ndowooza nti nsobola okutuusa Uganda weteeka okubeera ekikulu nti nina experience y'amaanyi yenvudde emabega okusoma kwange nsomye Bulaaya amadegree nga yina ago gonna gogera mu masomero amalungi nga Fletcher School, Harvard University, yonna ntambudde yonna mbiseemu aga amagezi ngalina. Ekirala nti nkoze nnyo okuvira ddala nga nkyali mwana muto. Nze nzaali wano Katwe ku Kinyolo wano olaba nga bwe ŋŋambye ti taata woono ng'ali mu Kisenyi nze ndi Katwe twakubanga golooli n'emipiira ate twasoma ffenna kati abantu baboogera ba geto zinaye nze mwe nazaalibwa Katwe. Kaakati experience eyo ndina nga nkyali mwana muto n'okusoma n'okugenda e Bulaaya ebyokuyimba mu biseera byange zinali Bobi Wine okiraba kaakati era naseka n'okuseka nenga nti banyiwe mpuliriza ennyimba zange nenga nti kansuubire nti Buganda mwina neighbor nti emyaka 50 gagenda okugira kutuuka naye nga nnyimba ze ziri ku radio kubanga zange zikyaliko ekyo nkiyiseemu emyaka 15 mbadde ambassador wa Uganda ntambudde nali ambassador mu Ethiopia nga bwe mbadde ngamba nali ambassador kwa African Union ambassador wa Djibouti n'okutereeza Somalia nze nabitandika nga tuteesa n'abaki bayitanga ba warlords mu Somalia nengenda ne Somalia ne batukuba amasasi nti omukisa omulungi nawona mwaka kyogo awo kati tuli mu mwaka gwa 8 ndowooza mu nsonyiwa twali nga tuyise mu 2002 myaka 22 awo amisomo nga tennabuulu ffe twateeka Wampson ffe twatandika ebyo mu Security Council yaffe eyaki African Union experience kali kyenyina nze ne Muzeeyi Museveni twatuulanga nani ne Gaddafi muteesa kyolwo sijja kubyogera ebyo kati natuusi sijja kubyogera kiri era kwegamba weŋŋambira ani Muzeeyi Museveni kisebo nti mukwano gwo Gaddafi byayitamu saagala kulaba nga bijja mu Uganda kati nkolerera ki okulaba nti eddembe libaawo ne bwaba avuddewo atulekedde ensi naffe tujja kuva mu nsi naye bano tubalekera ki naye badde ate mu lutalo nabayingire mu nsiko n'ensiko nagiyingiramu nalina mu UFM ne Kayiira era njagala nkyogere wano nti nze nagira ki nga Kasirye Gwanga avudde mu kkomera nagiye gye nali e Nairobi nze namuteekamu amaanyi okuyingira ensiko era mutwalanga muganda wange kwega byonna byonna ebisinga mbiyiseemu bwe tutuuka mu bizinesi essimu eyo gy'olina mu ngalo nze nagireeta kati tera ŋŋamba nti ezaali ennene bateekanga wano batambulanga ba boss waliwo entandikwa sikuseera kubanga senga saakola ekyo bulindako kubanga ekyo kikulu nnyo senga tetwakola ekyo kyandibadde nga televisioni zammwe zebabagamba bannaye muze essimu za digito tubaweemu endala nabaleetera first class technology eyali e Bulaaya ontegedde first class yali gonde GSM mu campaign wakyogeranga nnyo ku bwa meya ati ngambye era nze nawa Museveni essimu abantu ne beesunga essimu nambuuza n'okubuuza nga tukuli waya so kaakati nembaleetera revolution era atera okubuulira abantu nti mu economics ti essimu eyo nga ngireese buli akwatanga essimu eyo mu economy ya Uganda yateekanga mu milioni 4 buli mwaka kituufu olaba kati entandikwa eyo wala kati simu tulina mmeka mu Uganda olaba handsets mmeka ezo luli ng'oyagala okuweereza message wagendanga ku post office wali okuleeta essimu
nga tulina essimu emitwalo 4 mu Uganda yonna ate okufuna essimu ekyendeetesa essimu eyo lwakuba nalina obusungu nagenda okufuna line nga ndi kwa Wampewa Avenue nensaba line bagalya kanti oziraba fayiro zonna ezo balinze nengamba kikiti myezi omanyi nga kati bwogende mubiseera ebizi tebaali babi nnyo kubagamba nti tuweeyo akantu muzeeyi olabe nali si muzeeyi nnyo olaba ekiri awo fayiro bweti bonna baagala ki basimu kati abakulu enye bagira ki bafunanga mubiseera byaffe okuba essimu wagendanga mulirwana ku kyalo ne bakuyitawo jangu essimu ze mu busungu bwona ogamba mobile phone kejje Uganda kakati omuntu bwafa kati ogenda ku radio n'oteekako ki birango mubiseera ebyo nembawonya ekyo mulaba so obumanyi obwo bw'okuŋŋaanyiza overtime kyengezaako kulaba nti experience gye nnina mu bintu ebyo byonna bw'obigatta oyinza nti omusajja oyo asaanira okuba ki okutwala mu maaso kyova olaba nti njogedde ekya brain power kubanga essimu eyo yatujja wansi nnyo netutwala kinajwa first world mu kitundu ekyawaggulu ennyo mu nsi ezaali zikuze ekiseera ekyo kugamba kyatuyamba kinene nnyo ekonomi yaffe negira ki nti ebitambula ebintu ewaayo nti olinawo nti mpeereza kino olaba kati of course mpesa nebijja nebirala byonna bizze ku ssimu eyo tumalirize mpozi kyoba oyongerako wetwogerera the biggest taxpayers are Telecom olaba kakati challenges zonna ziri foreign owned right now kakati ngenda kwogera ebintu bisatu byonna nga sinavaako negye yaleeta but at least kakati ngenda kubuulira ekisingira ddala kati ekiriwo mu nsi yaffe kyendaba nti bwavu abantu baavu nnyo nnyini ate buno bulwadde obuzze ne buleeta ate obwavu okusinga n'abo abaalina tebakyalina covid ono kakati nga bwenzija nze ekyensookerako njagala tuyise ekiteeso mu paliamenti kyenjja okuleeta nga president ngambe nti bannange nti buli munnayuganda kati tunoonye emitwalo 10 gye tumuwa buli mwezi ng'entandikwa abavubuka bafune ki sente zibatandikira kuba tubalina kyakulya tubalina kyakukola abalina sente buno busente obutonotono byonna byagenda bodaboda bazitwala abantu bali bubi nnyo mu byalo gyentera okubeera ku wiikendi bali bubi nnyo wanoona ekato gye banzaala wanoona abantu bali bubi nnyo abavubuka bali bubi nnyo kyova olaba nti bayayaana okulaba nti waliwo ekipya kibaleeta ekirala kyenjagala okulaba nti corruption kuli enguzi olaba abagagga bafunye sente omuntu n'asobola okufuna sente nyingi nnyo n'omubuuza azizeewo n'agenda agula ekyalo kyonna n'ajjako abantu bonna abali ku kyalo tewali amugambako nti gwe sente wazigjeewo ezo zisobola okugula ekyalo kyonna olaba abantu baffe bonna bayingidde kibuga babajje mu byalo byabwe baleseeyo bajje ebijja byabajjajjaabwe byonna babijjeewo ekyo kiteeka okuba nti tukikola nti tewali kugira kigenda maaso nakugula ttaka kujjako nga tumaliriza ensonga eno naye ebirala bingi amalwaliro gaffe omanyi bwe gafaanana education bannakinnuma makerere nakisoma ennaku ezo bagamba gye mwasomera nze omanyi nali nkuba miyembe nga sisasobola genda makerere mange nagenda bulaaya okuba emiyembe n'ogende bulaaya bwe nogenda makerere nze nagenda mu Harvard si wabi naye kiŋŋamba nti bw'olaba makerere gye yeri mukulu Ssennyonyi omukulu agamba yakuba emiyembe n'agenda mu naye sebera wali mu kibuga kyali kikwanguyira nnyo okulaba ekisaawe ky'ennyonyi wekyali tusigaze eddakiika 4 tuveeko kakati sebo dakiika emu sebo kati njagamba bwe nti njagala neewaddeyo okulaba nti waliwo bangi nnyo silent majority abatasobola kuvaayo kwogera naye nga balumwa nze njagala bonna abali mu NRM bangi nnyo mujje bannatwegatte tukyuse embeera Ssennyonyi sebo so manifesto yakyusa embeera manifesto efulumatti eya NUP tulina policy team ezenga tukiteekateeka waliwo omunange yali ne honorable Sereko namulya ku policy team n'aseka
but we have a team that's helping us put together. We interact with it. Era netujite batuwa update katelezeko wano. We had a very heated meeting. Ate yansanyusa ngafe natuwakana kubanga buli omu aina contribution eye kangamenti bonna bagezi in a way. Netujizimba era nga bwe twebuuza ku bannayuganda kyetaagisiza ddala waliwo wesakkaanyiza entaali ne honorable Nsereko yagambye nti ng'abakulembeze maybe tamutegere bulungi tetulina kuwuliriza nnyo bantu kye bagamba naye ate nze ngamba maybe namufunye bubi yinza okuba namufunye bubi akulembera wabula takulemberwa era kyekikuyisa omukulembeze no actually awo kati awusikkaanyawo entirely mpulira point yo ngitegeera kiva muno mu Luganda wabula omukulembeze awabulwa anti obuba bukulembeze Mahatma Gandhi yagamba follow me because I am your leader, I will follow you because I am your leader. Nti ng'omukulembeze ndi mukulembeze mungoberere naye nange nja bagoberera kubanga ndi mukulembeze wammwe kitegeeza ki nti omukulembeze alina kusinga kubeera n'amatu awuliriza abantu kye bagamba bamuwabule bamukulembe in a way it's just semantics maybe that's the issue nabo bakulaga ekyokukola obawulirize then mukanye nabo kubanga munnange abantu betukulembera bagezi notusinga balina experience na kino ebirala so nabo tubawulirize tutambulira mu dakiika nanzigalawo nja kuttaanya okulungamya muganda wange nti omukulembeze awuliriza okuwabulwa n'asengejja then ye n'atema empenda z'ekkubo kubanga betukulembera bwe bangi kyekiri kye yali agamba omusajja Faustin naga nti buli bwogoberera bano bye bagambye ebingi weekanga otambula eno neeno kyekifuula omukulembeze nti mpulidde tukkaanyiza kati mbakulembedde tukwate lino ekirala kyenjagala okuwunzika nakyo nga nnuŋŋamya nti neebaza abantu bonna naye tuddeyo ku mpanje eri gye twagala okutema owekitiibwa Birigwa agyogeddeko nti challenges eggwanga lyaffe ki mu kiseera kino nti obwavu obukutte ejjembe ate obweyongedde olwa bino bye tuyiseemu abantu amabanja agabalakidde mu bulago olw'embeera gye tulimu emisolo egibali mu bulago egireetebbwa gavumenti n'olwekyo ebyo byonna tukola tutya okulwana okukendeeza emisolo abantu basobole okukola businesses nga sente ziri mu nsawo zaabwe abadde batalina sente zaabwe nga basaliddwa ku mirimu ng'abadde bakolera ebitongole ebyenjawulo ebitundu 2 ku buli 100 ebye-NSSF bibaweebwe batandikewo bizinensi endala abaana ababadde banoonya emirimu nga bali unemployed tubayamba okubawa skills ez'enjawulo zibasobozese okubeera nga participatinga mu job market ebyo byonna bwe tunaaba tubigasse ne tuyamba abantu ku mabanja ne tubayamba ku rent ne tubayamba abantu bonna okusobola okufuna ettaka startup capital ng'ali cheap tujja kusobola okukola stimulus enaatuyamba mu economy okufuna emisolo emingi n'okuzimba eggwanga lyaffe mwebale nnyo okubanga mutuwa obudde ekiseera kyonna ne mutuwuliriza n'abatweyunzeeko mu kuteesa katonda abawomukisijja kusukawaawo eddakiika omukisa nti twakola ddaki ebintu bitusobola okukola maaso FDC policy agenda tuteesa ku bintu bino FDC ina policy agenda kiraba eno ya FDC ya ambassador Biri siva ku FDC kubantu waswabiri gwa FDC kyogere wetutyo ambassador Biri ndowooza brain power people power kale senga wagijjeyo mu ntandikwa twayanza Joel Osanya bale kubeerawo tunaddingana olw'omukaaga olujja katonda omulungi abankumire